Message njala kuweereza naawe kennyini weekolereko okunoonyereza nga nabugise mufungize. Njala kwetaaga mwenna abantu b'enkyukakyuka aba National Unity Platform n'aba People Power, namwe mbeetaaga. Njagalako omuntu yenna aliraanye Ssaabasajja Kabaka, oba oli muwandiisi wa kyama oba oli mukwano gwe, ng'onoosobola okusalamu ka vidiyo kano akaaliro kamuweereze. Njagala kukola kye tuyita njagala kukola kye tuyita okumaliriza okuteeka obufunze mu bifo byonna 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 ebyonereddwa nga abadde tabitegeeranga. Njala biteeka mu bufunze byonna bimutegeeza asobole okusindikayo abantu bamanye omusajja yeefuutiika emmengo owakabano kikyakoze. Then bwe nvaawo, bwe mmala okumpitira ku muntu yenna aliranye Ssaabasajja Kabaka, olwo mba ŋŋenze mumpitire abasawo bonna ab'eddwaliro ly'e Lubaga. Nammwe mbeetaagako ba staff, oba okirininga oba olongoosa oba ojjanjaba oba okola ki, abantu b'e Lubaga mwenna mbeetaaga bali mu ddwaliro. Era nina message njala okusooka okuyisaawo nga sinagenda ku bintu byonna birala. Okusookera ddala, njala kusooka kuwummula mu seconds 30, tusooke tujjukire muganda waffe, tusooke tujjukire taata waffe, tujjukire munnabyabufuzi omu ku balina okuyitibwa abazira mu ggwanga Uganda, kati nga mugenzi naye nga era asigala alina ekitiibwa kye, Honorable Hussein Kyanjo, aziikiddwa olwaliro ku bijja byabajjajjaabe. Era mwenna Bannayuganda bagenza omuwerekerako, mukoze omulimu gw'amaanyi nnyo, ne Allah wabadde agambye nti aa omusajja mazima abadde ayagala olw'amazima ge. Nabagamba, lwokola ebintu nga biri ku mazima, abantu oyinza okulaba nti bakumanyi, naye bakumanyi bulungi nnyo. Singa Hussein Kyanja abadde asobola okudda n'alaba abantu abamuwerekedde, wala yandigenze musanyufu. Naye ekizibu nti woba ogenze oba togenda kudda. Kale ffenna tusaba ekkubo lirimu nti Mukama amututte amuwummuze mirembe. Kale akakasiriikiriro kabadde kakuwa kitiibwa kitaffe mu byobufuzi, omugenzi Haji Hussein Kyanjo. Wonna waali, Allah mukingirize asobole okumutuusa mu mikono gye emituufu era mulamuze ekisa. Ebirungi byakoledde ensi n'obuyisiraamu ne famire ye bigasaŋŋanye bisinge ku ebyo by'omuvunaana. Omuwe okuwummula okw'emirembe, ate ne famire ye ogikume bulungi, ate obonereze abo abamutuusa mu mbeera mwasobodde okuviira mu nsi eno, nti kubo kati bo basanyufu nti avuddewo, ne balowooza nti buli muntu anaavaawo mu ngeri gye baagala nti banaabawonye, ba tebawonye. Endowooza ey'ekisiru. Kale nno njala tandika vidiyo ya leero mu bwangu olw'ensonga tulina ebyokwogerako bingi. Ndowooza njala tandikira, kantandikire wano wewati, kantandikire wano wewati. Ndowooza kantandikire erubaga, kanzije erubaga wano. Bwenva erubaga tulyoke tugende mu bwangu. Alright, okwerinda si buti, ensanafu etambula egaludde. Bannayuganda tulina ekintu ekitulya nga tetumanyi kitulira luddawa. Nfunye amawulire n'okwemulugunya okuva mu basawo, okuva mu bantu ba bulijjo mu ddwaliro ekkulu e Rubaga, nga beemulugunya ku mbeera egenda mu maaso. Wano wensabira omuntu yenna ng'omanyi nti oliraanye Ssaabasumba wa Kampala omupya oba Archbishop wa Kampala omupya, Dr Paul Ssemwogerere, omutaginge mu kavidiyo kano ajja akawulire. Ssebo owekitiibwa Archbishop wa Kampala Dr Paul Ssemwogerere, nkuwaabira, ngenda kumala okugamba obubaka buno, naye nkusaba n'obuwombeefu nga totegeezezzaako ku director oba executive director wa Lubaga Hospital gwe bayita Luyimbazi, Dr Luyimbazi Julius, ye executive director wa Lubaga Hospital, nga tomutegeezezzaako. Nkusaba n'obuwombeefu oyite abakozi bonna abakwasaganya eddwaliro eryo mu kafubo akatajja okukkiriza munnamawulire kabeere omu abakulembera. Abasawo bano, abakozi bagenda kukubulira ekituufu ekiri mu ddwaliro, ng'eddwaliro terinagwa era nga terinagwamu njega. Kale omukulu ono yoono si muwuutanya mulwadde yoyo, naye bw'omutunuulira naye afaanana akabano okusinziira ku bikolwa baŋŋambye. Omukulu oyo kansule nti Archbishop oyinza okuba siggwamu obwo obuvunaanyizibwa, naye omukulu oyo yeeyita Dr Luyimbazi, musajja mubi nnyo atateekeddwa kuliraana wadde eddwaliro eryo, okusinziira ku rekodi zenfunye na biki ebigenda mu maaso mu ddwaliro eryo. Kale okusinziira ku bigenda mu maaso mu ddwaliro eryo, ekisookera ddala, mwenna abantu b'enkyukakyuka, bw'obanga olwadde tokkirizibwa kutwalibwa mu ddwaliro eryo. Nkiddamu, ng'oli wa nkyukakyuka, kasita olwale mulago erubaga weesonyiweyo. lwa dokita ono, executive director Julius Luyimbazi si muntu mulungi. Ba senior doctors bonna basinga obungi abagobye ku mirimu olw'okubayisaamu olugaayu, olw'okuba nti bwe bamugamba ebigambo ebitumu tabikkiririzaako. Era ne wards ezisinga obungi oba services kati ezigobe mu ddwaliro e Lubaga zonna zikeeye, zonna zitandise okwonooneka olw'omwami ono okuba nti abakozi abasinga obungi abakadde bonna abaliwo agenze abafuutula olw'ensonga nti management y'enfu erimu n'enkola ey'akabano etakkiriziganya n'abantu balina okufuna buli kimu kye balina okufuna. Kale ngenda kusaba Archbishop wa Kampala omupya Dr. Paul Ssemwogerere otunule mu nsonga z'eddwaliro ono ng'obudde bukyali, kubanga eddwaliro lyandigwa ku ttaka olw'abakozi abatasobola kutuukirira olw'ensonga nti balina bajja kuyita omukulu ono abafuta obubaddeko, ate nga services zebawa abantu tezikyali zeezo, ensimbi ezisinga obungi tezikyatuuka mu ggwanika lya ddwaliro. Omwami ono abakozi bonna ba senior doctors abasinga obungi bagobeddwa, abalala bali mitawaana tebasobola kutuukako na kutegeeza abakulu bekikwatako mu ddwaliro e Lubaga. Njagadde okutegeeza ssebo Archbishop wa Kampala, oyite abakozi abo oba oyite olukiiko olukulira eddwaliro ero ng'omukwami ono taliimu, ojja kwewuunya bye bagenda okukugamba, ate nawe kennyini ojja kwewuunya ekigenda mu maaso mu ddwaliro lino, kuba Museveni eryagala dda okuva lwe batta Archbishop omusawo eyali amukolako nga y'omu ku bakola mu ddwaliro eryo. Museveni ateekamu enkwezengeze zireme okutandika okufulumya information ku biki baazuula ku mugenzi Archbishop Lwanga. So okuva ku olwo bwe bakyusa ne baleeta omwami ono, enjega egudde mu ddwaliro eryo, so nga nabo gisimufungize. Ngenda kusaba Archbishop wa Kampala bambi otuyambe oyiseewo ekintu ekyo ng'obudde bukyali, tulyoke tugende mu maaso. Buli muntu ayagala enkyukakyuka n'okuba ng'afuna obulamu obwa bulijjo, tulyoke tumanye ki ekigenda mu maaso. Kati ndowooza naawe kanveewo. Njagala tutandike vidiyo nga tugikwata mpola mpola, njagala tugikwate mpola mpola. Ndowooza tusooke tugende mu kituyita ekigulalugi ky'amawulire. Tubagamba nti abasajja bano bafuga eggwanga balina cow mentality nga muwakana ku njega eyagudde ku ssomero ery'emukono. Akulira ebyobulamu najja n'ayogera Olufalansa mu kifo ky'okwegera Oluganda nga nnyonnyola abasawo. Byayogedde mwabitegedde, yayogedde kabootongo mwereere. Naye weewuunye lwaki baatuuzizza akafubo akatakkiriziddwamu bazadde nga ne headmaster oba HM teyakkiriziddwako wadde okwogera ne bannamawulire, wadde okuwa statement nga ye headmaster, ng'ate abazadde bavunaanyizibwa ku baana. Kiki ekigendera kyabadde ekyokuweka headmaster obutabujja kwogerako nabazadde, nabazadde bo abuvunaanyizibwa kwogera ku nsonga ezo? Ekyo nakyo kibuuzo kiri awo, nakyo njagala tukitegeere. Kati njala tutegeeza mwenna abantu b'e Bungereza, naddala mmwe abaali baweereza Ssaabasajja Kabaka nga temunnakyusibwa, njagala bo obubaka buno nti omukulu ono bwe yajja e Bungereza yakola enkyukakyuka era teyabasiibula, naye ntegeezeddwako oba lunaku lwajjo ndowooza wabaddeyo akabaga ke babategekedde okuba nti babasiibula mu butongole obutaswala. Akabaga kano kabadde kayitibwa nti omukolo ogwadde e Bungereza ogw'okwebaza n'okusiima abo bonna abaali baweereza mu bwakabaka, baweereza obubaka obaali baweereza emirimu egyabaweebwa ku Ssaabasajja Kabaka mu ggwanga lya Bungereza. Byonna bino babikoze nga bagezaako okuggyawo enkwezenge ezaaliwo mu kukyusa n'okuwa obukulembeze abantu bonna abaabuweebwa abaali bakkiriza mu Mayiga, nga abaali tebamukkiriza bonna yabakyusa. Eyo tujja kugendayo ku Lwokusatu nga maze okudda. Kati nkyayita mu kigulalogi ky'amawulire tulyoke tugende mu maaso bulungi nnyo. Alright, njala kuyita mu kigulalogi ky'amawulire tulyoke tugende mu maaso bulungi nnyo, buli omu ategeere ki ekigenda mu maaso. Manyini naggasengeka bulungi nga bwe galina okutambula, tulyoke tugende bulungi mu maaso. Nga bwe nabagambye nti bano abasajja ensimbi zibeekubye empi, wetwogerera nga program oba project zebaali bataddewo okwetoola eggwanga zonna nga bazi project zebaali bataddewo okukebera emmotoka oba inspection centers ezaali zirina okukebera emmotoka mu Buganda zonna ezisinga obungi zitandise okutundibwa, nga gye nasembye okutegeerako eyabadde etundibwa ye inspection center oba vehicle inspection center eri ku luguudo lw'e Masaka eno Kanjibalayo katono eri ku katale etundibwa. Naye nga bino byonna bizinensi za maama Mbabazi na famire ya Museveni. Yeno company mugimanyi mwena bayita ku luguudo lwa Masaka. Eyo company erimu okutundibwa ku ssente z'omuwomusolo ezagizimba. Ndowooza mugira muyinza ogamba musajja byayogedde ate talina information. Yiiyo ekipande kiriko for sale, company bali mu kugitunda kubanga ezo ssente zaali zamuwa musolo. Ezakola project eyo, naye kati ebalemeredde, bali mu kugitunda. Mugimanyi bulungi nnyo eya company ya inspection gye bali bataddewo okukola ki? Okukebererako emmotoka zonna. Simanyi nti oba emmotoka zibadde biki biki. Eyo naye eri ku Masaka Road, yiyo bagitunda essaawa zino, eri katale, kitegeeza deal yayiika. Tuyita mu mawulire, mu mawulire tulyoke tugende bulungi nnyo. Waliwo ekibooziboozi ekitandise okuyita, naye kijja kuvaayo oluvannyuma, ekiraga nti emboozi embadde nzija abanyumizi zikwata ku muganda ffe Ham Kiggundu. Nkyanoonyereza source, naye nga nze luli video gye nasembayo okukola ku Ham Kiggundu, abagamba nti mugenda kulaba banka oba money lender nga baclaiminga okutwala ebintu ebyo, ebintu bya Kiggundu. Kati emboozi ntandise ogiramu source ez'enjawulo, naye nze kunze si mawulire, naye nabagamba nti engeri Museveni gyayinza okujja ebintu ku Hamu kwe kuyita mu banka, ti banka zimubanja oba money lender batwale ebintu bye. Naye era emboozi zino zatandise okutambula, naye nga nze nali nzibagamba dda era nga nzisuubira. Olowooza muziraba, nali nazibagamba dda nga nzisuubira nti banka n'ababanja batandise okwagala okukima ebintu ebyo. Kale awo tetugenda kulwawo, njagala tugende ku nsonga zino wammanga. Njagala buli omu atagginge Wasanya Carol Charles Peter Mayiga n'akabinja konna akali Mmengo. Bwe nva kuzanya ka video kano, then tugende ku video entuufu yandeese. Ebintu bingi ebadde ku social media, ku mawulire e Kampala, naye waliwo ekintu kyenjagala osooka obbategeezaako mwenna Bannayuganda bannakabala abawangalidde mu ggwanga, bazaalibwa mu ggwanga. Tuzze tubagamba ebintu bino nga mwesulayo gwa naggamba, naye olwalwo ngenda okukoma okwogera ku bintu bino. Njala kubajjukiza mwenna nti bw'osanga omuntu yenna ng'anyumya ekibooziboozi ekigamba nti "A good Muganda is the dead one" oba "Baganda bankwe", bw'oba wooli ng'osobola omuviira mu lubiri omuwe, kubanga kyayogerako takimanyi. Ngenda bazzaayoko katono emabega ekigambo kino we kyava. Tujjukira nti olukwesese lwonna olusaanyawo obwakabaka bwa Buganda lwava bamagulu meeru Abangereza nga bakozesebwa omusajja Milton Ome Opeto Obote. Yabateeka mu system bamubegere, era ne Museveni mwe yajjira. Kati bano abasajja Obote wamala obbaleta, mujjukire before nga Obote tannalya buyinza, yali akulemberwa Ssaabasajja Kabaka Sir Edward Muteesa omugenzi. Naye olwo Bungereza netandika okusindika Abanyarwanda bano bayingire mu system y'ebyobufuzi bya Uganda n'ebyokwerinda, ne bayingiramu mpolampola. Kati mu kuyingiramu, Obote naye teyamanya oba yamanyaako engeri gye bano balina okucamouflaginga, okwekweka. Abasajja bano n'abakazi beekweka ne beetuma amannya g'Ekiganda. Bwe beetuma amannya g'Ekiganda ne batandika okukola ebikolobero byabwe n'okulya enkwe mu gavumenti, buli kimu, buli kimu, buli kimu. Kati amanyi ebyafe mujja kujjukira nti Obote yavayo n'agamba nti "The good Muganda is the dead one." Yakijja ku ki? Golowooza Obote wayogera ekigambo ekyo, Uganda yali etandise ku lunaku? Uganda etandise ku lunaku olwo, kuba mbazze mu byafaayo nti abazze bali enkwe n'obutemu obukolebwa mu Uganda bonna babadde basajja baki? Batuusi. Obote agenda okwogera ekigambo ekyo ng'abantu beyeereetera be yayingiza ku lwa Bungereza batandise omwefulira, naye ng'amannya agasinga obungi balina gaki? Ga Kiganda. Wagambira nti "The good Muganda is the dead one." Kati Yoseri najja nga bazimba ekintu kye beetuuma amanya, beetuuma amanya, bajja bakola ebikolobero, okutta, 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 okutwala amataka n'okukola biki, okutuuka lwe yakola olukwe olw'okwefuula nti Munnayuganda, n'akekeza ennyago nga Baganda bamuyambyeko n'awamba. Era bwe yategeera Abaganda abatuufu abaali mu nsiko, n'atandika obbatemula omu ku omu, n'atandika obbajjawo, n'abakola buli kyayagala. Jjukira luli yabattanga ali mu security, kati alibatta ali mu system, yalina ssente, yenanyini gavumenti, yalina buli kimu. Abatta olw'ensonga nti yagenda asimba ensigo ze mu system nga batumye amannya ag'Ekiganda. Kati kyava agamba nti Abaganda basinga obungi temuliiwo, kubanga akimanyi abadde abatta. Vidiyo yalira oba oli wa mementa, oli wa memento no, saagala okabire ku vidiyo eno. TV gidde ebbali, wesimu gidde ebbali. Ono wazze agamba nti Abaganda balina enkwe, Museveni ng'akyogerako, kubanga akitegedde nti abantu ate abakola ebikolwa by'obutemu n'okukola empisa embi mu Buganda basajja Banyarwanda. Kati njagala musooke mubasomesa ekigambo kino. Rwanda ggwanga eryetongodde, erina ama erina ebika by'abantu bisatu: lirina Abatwa, Abahutu n'Abatuusi. Mbazzaayo nti mu 1995 Museveni ng'ayagala okwekakasa nti Munnayuganda, yakyusa constitution n'ateekamu eggwanga ly'Abanyarwanda, naye teyaspecifying oba teyateekawo kikinyusi kiraga nti Abanyarwanda be bano, kubanga Abanyarwanda ggwanga lyetongodde. Kati ate bano abasajja obutasiima bwabwe kyekizibu kibasinga okuba nakyo. Obutasiima kyekizibu kibasinga okuba nakyo. Teri abayinako buzibu naye batya okweyita bo kye balina okubeera. Ate munnange nabo tebakwatagana, balinga mpale za Museveni. Kati ngenda bazanyira ka video kano kagenda kumala egoyi mu kimwakalebe ku social media, naye njagala kabannyonnyola. Mwogenda okuwulira nti twetumye amannya g'Ekiganda n'abaana tubatuma amannya g'Ekiganda, naye nga sinagenda kazanya era sooka ombuulireyo. Njagala mukulu, njagala Gash Frank Gashumba, Yoseri ne bannammwe mugende mundeetereyo ka video ne bwekaba kaddakiika ne ka sekendi 3 oba mundeetereyo video w'eggulu lyonna nga lyogera nti waliwo Munnayuganda eyali agenzeeko e Rwanda n'aclaiminga citizenship oba n'aclaiminga obutuuze oba n'asaba ekipapula kyonna ekiyitibwa oba endagamuntu ekiyitibwa passport oba n'abeera e Rwanda ng'aguzeeyo ettaka nga Munnayuganda ne waba nga si Muganda. Mumundage, mumundage nga ayingidde Rwanda agenze claiminga citizenship, gamba afune passport, afune endagamuntu, aguleyo n'ettaka era asiisireyo. Njagala mumundage. Ne kati n'owulirayo nabano bazze baclaiminga okuba nti babacunya ti bagundi. Njala bagamba teri abagoba mu Uganda. Mmwe empisa zammwe embi, obutasiima kyemuli na biki bye mufunye mu Uganda bibaleetedde obuzibu. Kati guno omuzannyo gwe mulimu nze nsinga ogutegeera gutya. Museveni ajja kulowoozesa nti ebintu ebigenda mu maaso mu media mu Uganda tabiinaamu omukono, naye ng'atabiinamu omukono. Buli Munyarwanda yenna aclaiminga nti talina citizenship mu Uganda era takkirizibwa kuweerwa passport wadde endagamuntu, eyo decoy, kakodyo oba kabadi. Nkiddamu, Museveni asobola okukulowoozesa nti buli kintu ekigenda mu maaso mu Uganda takirina mukono. Kati Museveni ayagala kulowooza Bannayuganda nti eriyo Abanyarwanda, nga Abanyarwanda banjawulo ku Banyarwanda bannaabo bali mu Uganda, abatakkirizibwa kufuna citizenship rights zaabwe nga bazaaliddwa mu Uganda. Kati bano bajja babeera ku mawulire balaga eggwanga nti waliwo Abanyarwanda basosolwa, which is wrong. Ekyo kikyamu. Gino gyonna mizannyo gya Yoseri gyazanya gye mutajja kutegeera. Nkiddamu, tewali kigenda mu Uganda Yoseri nga takimanyi. Ndabagamba, Yoseri obanga akugambye nti agenda Makindye, muteegere Kawempe ku 5 emakindye tojja musangayo. Kati bw'olaba Abanyarwanda bavayo okwemulugunya bwe babasosola, tebafuna passport, tebafuna ndagamuntu, tebakkirizibwa kufuluma ggwanga, simanyi tebalina ne right kuki. Njagala bagamba eyo gye bayita decoy oba akabadi oba akanyeebwa okulowoozesa nti Abanyarwanda tebalina citizenship oba tebalina butuuze, tebalina bintu byogerako mu Uganda. Ekyo kikyamu. Bw'obanga ogamba nti tebakkirizibwa era tebalina butuuze, mu vidiyo eno omu yagambye nti tufuuka Bannayuganda nga tugenda kulonda. Document simple ze mukozesa nga mugenda okulonda. Ngenda kuzanya vidiyo, tukyali mu kigula kyamawulire. Kipapula ki kye mukozesa nga mugenda okulonda? Kuba wagambye mufuuka Bannayuganda gavumenti ng'ebagala nga mugenda okulonda, naye mu kulonda mukozesa kipapula ki nga mugenda okulonda? Muwulize, manyi nabaganze bwe ndaba vidiyo nsooka nenjanalyzinga ng'oli ayogera kasasiro we, naye oli yagambye nti Abanyarwanda bali mu Uganda tufuuka Bannayuganda nga tugenda okulonda nga tukozesebwa gavumenti. Mpapula ki ze mukozesa nga mugenda okulonda? Si ndagamuntu? Endagamuntu etegeeza ki? You a citizen of Uganda. Naye bano bonna bakola ebintu bino, teri Munnayuganda yali agenze Rwanda naclaiminga citizenship oba ownership of land oba anything in Rwanda. Naye bano ate balina n'ekintu kye beeyita erinnya eddaffe lye badde tumanyi. Wulira. Abamwano be bamu ku Banyarwanda Bannayuganda Babayita abamwano. Siwulirangako ggwanga lye bayita bamwano ate Banyarwanda, sibawulirangako. Amawanga gali aga Batwa, Bahutu, Batuusi. Abamwano be baki? Wulira bulungi nnyo. Mwano be bamu ku Banyarwanda Bannayuganda nga basaasaanidde mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu, kyokka ne kaakano basanze okusoomoozebwa okw'enjawulo. Bano nno bagamba nti ekisinga okubamalako emirembe kye kintu ky'okugaanibwa okuweebwa passport ate nga basangibwa mu Uganda. Bagamba nti bazze bakola kyonna ekisoboka okulaba nga bagezaako okuzifuna, wabula nga buteerere nga we balambika. Babasosola ate okwogera erinnya lye mukazi wattu. Kati nga muwala wange ye Kanyangi, ate okugamba nti nze ki, nze Kanyangi, kyatuuka nojuzi okwagala okumukyusa ki erinnya afiiti nga abeere Muganda. Nanga ye maama, kati ogenda kuntuma linnya ki? Ne muganda nja kutuma Nakyeyune oba otegedde, naye nga yaani ye Kanyangi. Bwe nsasula ekintu nga ngula essimu eno, mba si nsasula simu, nsasula kufuna simu eyo. Bw'oba tompadde simu obaaki? Onyimye passport ate ne sente zange oziremedde. Banokoddeyo egimu ku mirimu gye bandyagadde okukolera eggwanga lyabwe, kyokka tebaweebwa mukisa. Omuntu walemera ku culture, agoberera enono zonna, n'osanga omuntu jjajja ne jjajjaabwe before okusalamu ensalo, nakati ng'abaana abo abazze olunyiriri lwe lwonna nga lwogera Lunyarwanda. Kati gavumenti erina obuyinza obusobola okutegeera oba okunoonyereza ddala ono ava eri oba waawano. Basinzidde wano ne basaba gavumenti okuggyawo bino byonna, nabo bayisibwe ng'abantu abalala. Kwegamba buli kibi ekiri ku nsi kuno kirina eggwanga limu gyekikola ki gyekifeesingira, naye ate twagala ebyo byonna byonna bibe nga bikoze eki. Nammwe kenyini bannamawulire mutandike oturecognizinga nga baganda bammwe, kubanga tuli baki? Tuli baganda bammwe. Daddy wange yali alina omusajja gwabeera naye nga munankole, nga mukwano gwe. Gwe nazaalibwa, it was 1989, namuyita erinnya, nampita erinnya lyoyo mukwano gwe, naye ndi Munarwanda ajjudde obulungi. Naye kinyigiriza kyekino, era nkimanyi n'abalala bangi bali eyo bajja kujja bakyogereko mu meeting gye tulina. Okusinziira ku abamwano, bagamba nti nabo balwanirira eggwanga Uganda mu myaka gy'e86. Okulonda kuno ne demokulasi ze Uganda Human Rights Commission weeri, Equal Opportunity Commission weeri, opposition ya Uganda weeri, gavumenti weeri gye tulonze, gye tulowooza nti biwedde, kumbe tebinakola ki, tebinaggwa. N'olwekyo gye tusaba nti ekintu ekyo kigonjoolwe, kubanga si Banyarwanda bokka si be baali abasalwako border ne basigala eno, oba n'abataasalwako border, n'amawanga amalala gonna gatwetoolodde mulimu entalo, mulimu abafayo ne bajja eno, naye tebasanga nnyo nabo muzibu obwo. Ffe abakulembeze b'Omubano Association tukwataganye ne gavumenti okugonjoola ensonga ezo. Ate bwe baba baagala balawo omuntu bamudoubtinga, kiba kirungi okubuuza ku kyamaani w'Omubano oba omukulembeze yenna w'Omubano n'abalungamya. Bo abakulira abantu bano bagamba nti basazeewo okulaba nga basisinkana olunaku olwa Sande ng'ennaku z'omwezi 23 okubaako bye bateesa ku bibaluma. So now we want to revive it and say, Your Excellency, Honorable Minister, Honorable MP, our leaders, we want recognition as any other ethnic group in Uganda. Bya Ora Gabriel, Salt TV, Omunyo. Kati tubadde tubasomesa kye bayita akabano, kati bano babayita ababaano. Mukyalina kyemutugamba amawanga gabadde ameka? Omutwa, Omuhutu n'Omutuusi. Katubadde tubasomesa akantu ke bayita akabano, kati bano beeyita ababaano. Abaki? Ababaano. Ndowooza mukitegedde bulungi jjo. Ffe tetulina buzibu nabano abantu, naye baganye okubeera contented ne kye balina, baganye okuweera n'ekyo kye balina, kubanga balina kye bavuga. Ate ekisinga okusesa, omuntu bw'oclaiminga nti oli munnansi, oteekeddwa okuba nga olina ensibuko, but bali scattered. They are scattered everywhere with their mission of taking over Uganda. Basaasaanye buli wamu, tebalina ebasangibwa. Ekyokubiri, omuntu ng'ogamba nti oclaiminga okubeera citizen w'ensi, oteekeddwa okuba nga olina official language gy'oyogera. Official language yaabwe yerubwa, kubanga batya okuvaayo kugyeyo enkala yeyoga nti twogera Lunyarwanda, kubanga nakyo bakitya. So one, batya okweyita eggwanga lyabwe nti Banyarwanda. Two, batya okwogera olulimi lwabwe. Three, tebalina kifo kituufu basibuka we batudde. Buli wamu baagala kusaasaanawo. Kati mwagala abantu bagoyi, bantu bagoyinge, babateeke ludda, babateeke ludda wa ababawanda? Okisanga Uganda, naye buli kintu kibako entandikwa n'enkomero. Katugenze cow mentality at its best. Wulira Janet Kembabazi, wulira ekiri gyazaalibwa, bintu byakola gyazaalibwa nti weewuunya. Mugenda kano ka video nako mukalabe, tuleke tugende ku information entuufu eyatuleese. Go teach centers and workers So on clearly government you've heard payroll. it from the local leaders and people who stay here that first there is no health center for, like, Rabarata Health Center for. What is unique though is that in the government payroll for the district of Ntungamo, there are people who are being, first of all, that the health center for exists, but most importantly, there are people who are paid salaries under that health center that doesn't exist. We suspect this is the only health facility that you have that supplies the entire district, the entire sub-county. Ogenda kulaba ambulance n'ennyumba mweri ogenda kutya. Garage ambulance ogenda kutya. But is now totally off. Which ambulance? Come on, you show. Genda olaba ambulance mugenda kutya ambulance n'ennyumba mweri garage mweri. Wow. So this is the garage for the ambulance? Iyi ambulance kayumba kattaka n'enzigi za mbaawo ye ambulance. Wow. So it was helping people from here, health center to, ambulance ogiraba to health center 3. Health center 3 ambulance bagitereka olaba ne ambulance ogenda kukuba. Wow. So this is the ambulance. This is the ambulance that was provided by Mama. Ambulance okola katukutuku. Wow. It was donated by the First Lady. Ah. You ambulance katukutuku. So basically, wow. Ambulance nemunda mawule yasese. Okay, interesting. Charlie Simendo nosigaza omulimu ku NTV. Janet yasibuka. Eri abakozi abali ku payroll nga basawo bali waliyo bagandi waliyo health centers health centers eziri ku ddaala eryokuna ziringa 5 naye nga waliyo emu naye nga muziri ezisigadde zonna ennya abakozi basasula naye nga tebaliyo. Ambulance mugirabye eriyo ya tukutuku mulabye garage mweri kayumba kattaka n'okusikolwa bamala kuleta basajja bano okugulawo kati ye Uganda we tuli naye ngoli yagambye ye first lady ng'eyiwa gyasibuka kawo mentality ye Uganda gye mulimu mujja kutya. Naye ekikwewuunyisa Janet ne bwawulira ng'olwalo muluma luno nga bamukozeeko simanyi manicure pedicure alinnya nnyonyi n'agende mu America oba n'agende e Bungereza oba n'agenda mu Europe mujjanjaba. Laba abantu bagamba bakulembera mujja kutya mujja kutegeera mmwe n'ensi nti si nnyangu. Alright, ndowooza awo njagala tuyitire obuyitizi tulyoke tugende ku nsonga endala. Maze katandike Mayiga ndowooza otuuse bulungi nnyo. Kati kavudde kwanjula vidiyo entuufu ekoze eki etandise. Alright, mukulike eyo wiiki eno yonna ewedde. Era wasaanya kulikayo ewa mukama wo Yoseri yakutuma mu bitundu bye Bunyoro gye wagenda okulambula amafuta ne project za Yoseri kansubire nti oli bulungi. Njala tukwate vidiyo eno mpola mpola tugiguse olwaleero buli mwategere Mayiga yaani ani gwakolera na buli kimu. Era mbatumiddeko mwenna abali mu America abali asereza Museveni nga mugenze simanyi mu Buganda bumu simanyi mukoze conference mulidde ssente ababawadde ssente muguze taxi muguze emmotoka muguze amayumba n'abali e Bungereza namwe mwenna mbatumidde kansubire nti muli bulungi mwategedde omusajja eyabajja obbanjula programs nti programs zonna za Museveni ne $1 million water project nayo mugitegedde nayo yali ya Museveni ndoza mukitegedde bulungi. Kati Charles Peter Mayiga wasanya Kaloli. Nze nagamba abantu kyogenda okukola nga bulijjo nga abantu bamanyi kyavuddeyo naye njala sooka kubuuza ebibuuzo bino ababadde tebannategeera ndowooza kambaza nnyinamu ka vidiyo kano nakakola ennaku z'omwezi 14 omwezi oguno gwennyini nga mbategeeza nti wasanya agenda kyalako mu bitundu by'e Bunyoro ku programu ya Museveni bwe mala okukazanya mbawa information mugenda kutya. Olw'ennaku z'omwezi ziri 14 omwezi ogw'omusanvu mwaka 2023. Mu programu z'ogenda okukola ndowooza enkya Museveni yakusindise ogende Bunyoro. Ngera tegeeza mwenna Bannayuganda n'Abaganda nti omukulu ono enkya agenda genda e Bunyoro, obwakabaka bwa Bunyoro, naye tagenda genda bwakabaka mpozi nga n'ayitayo buyisi. Katikkiro wa Buganda, munnamateeka omutendeke Charles Peter Mayiga akyomedde abaagala okulemesa Uganda okusima amafuta abayise bannakigwanyizi abawedde emirimu era abataagaliza. Bw'atyo kwe kulabula gavumenti nti singa amafuta gaba gatandise okusimibwa, ensimbi ezinaagavaamu zikole ku ebyo ebigasa ensi yattu Uganda, okugeza okukola enguudo, okutumbula ebyobulimi, okuzimba amasomero n'amalwaliro ag'omulembe n'ebirala bingi ebigwa mu kkowe eryo. Katikkiro bino byonna okubyogera abadde yasisinkanye omuhiikirwa w'e Bunyoro Andrew Byakutaaga ne baminisita b'e Bunyoro eyo, kubanga ennaku zino kyaliko kwe kulambula ebitundu gye basima amafuta ebiri mu Bunyoro. Genda e Bunyoro, mu Bwakabaka bwa Bunyoro, naye tagenda genda mu Bwakabaka mpozi nga n'ayita e Buyisi. Agenda genda mu oil fields zonna we ziri alambule. Bw'amala okulambula, ekimutwala e Bunyoro kwe kulaba, okukola survey n'okuleeta amawulire agalaga nti ebintu Museveni by'akola, naddala e Bunyoro okusima amafuta, era n'Obwakabaka bwa Buganda bimuwagira, buli kimu kigende mu maaso, tewabaawo muntu asabotaginga nteekateeka ya kusima amafuta e Bunyoro. Charles Peter Mayiga, enkya ogenda Bunyoro. Katikkiro Charles Peter Mayiga, mumyuka we owookubiri Waggwa Nsibirwa wamu ne baminisita abalala n'abakungu bakedde e Bunyoro okulambula emirimu bwe gitambula gye bateekateeka okusima amafuta. Katikkiro n'abakungu b'Emmengo basoose kukyalako ew'Omukama wa Bunyoro Dr Solomon Gafa Busaiguru, era ng'eno tekkiriziddwa bamawulire. Oluvudde mu kafubo, batuuzizza olukiiko olwetabiddwamu omuhiikirwa Byakutaga, baminisita b'e Bunyoro n'abakungu mu Bukama. Katikkiro Charles Peter Mayiga akyomedde abaagala okulemesa Uganda okusima amafuta n'ababuulira kaati nti balabe ba Uganda. Tuzze okuwagira enteekateeka z'okusima amafuta kuba twagala okwerabirako n'amaaso gaffe, naye amafuta bwe kiba kya bugagga tukyeyambise nga kikyali kya bbeeyi. Abo aboogera tetusaana kusima mafuta oba tetusaana kuzimba mudumu bafaananako Omuganda ky'agamba nti anaakumma enswa nti toli omulalu. Era bw'onoomala okole press conference otandike okuga nti aa enteekateeka z'okusima amafuta e Bunyoro zigenda bulungi nnyo era tuwagira gavumenti na buli kimu kyegenda okukola. Enkya oba toli Bunyoro okujja ongera kisazaamu kuba omanyi obikubala ebisazaamu. Enkya ogenda genda e Bunyoro, enkya, enkya ng'ennaku z'omwezi 15 ogenda genda e Bunyoro, oyinza n'okuba nga wasuzeeyo dda. Okitegedde bulungi nnyo, ewo njagadde okukomya, ebisigadde bya ku Ssande, sigenda kukozzaako ngalo. Katikkiro wabula ajjukiza gavumenti nti okusima amafuta bwe kutandika, Namugamba ya ku Ssande, kati we tugenda okutandikira awo bulungi nnyo embirigo ogiwulire. Mugenda kuwulira embirigo mu vidiyo ya leero. Wuuno wano. Ekisookera ddala, wagamba, wawandiika bw'oti, wagamba bw'oti, wawandiika bw'oti: "Ngenze e Bunyoro ku mirimu emitongole egyantumiddwa Ssaabasajja Kabaka okwongera okunyweza enkolagana w'Obwakabaka bwa Buganda n'Obwakabaka bwa Bunyoro. Mperekeddwako Oweekitiibwa Robert Waggwa Nsibirwa, Oweekitiibwa Christopher Bwanika, Oweekitiibwa Noah Kiyimba n'abakungu abalala." Yeno yeno tweet gye wakola mukulu, yeno tweet gye wakola. Naye Katikkiro yenna owa Buganda eyali atuddeko wootudde bw'aba agenda okukyala oba okugenda mu bwakabaka obulala, tadictatinga ate kwogera message ya gavumenti. Njagala oleete njagala oleete vidiyo yonna gye wasoma message ya Ssaabasajja Kabaka ng'akutumye ogende e Bunyoro. Teriiwo on record. Ebigambo bwe yayogera byonna wayogera nga ogamba nti gavumenti yeekutumye, so si Ssaabasajja Kabaka. Saagala oddemu okukwata linnya lya Mutanda dditeeka mu mpalana za byabufuzi ebiri wakati wuwo ne Museveni nga mukola enteekateeka ez'okukyayisa Robert Kyagulanyi Ssentamu n'okukyayisa Ssaabasajja Kabaka. One, Katikkiro nabo agenda okukyala mu bwakabaka obulala abeera muyite, ebbaluwa yakuyita e Bunyoro eruwa? Teriiwo, kubanga wagenda nga Yoseri yakulagidde. Ennyambala gy'oyambala si ennyambala Katikkiro yenna gy'agenda okwo. Katikkiro yakukya gwoga nti wasinkana oluvannyuma nga Museveni atoye order, yali ayambadde okwambala kwenyini okw'ekitiibwa okw'obwakabaka bwo. Gwe abakungu bwagenda nabo bonna bali bambadde makanzu, bagenda bambadde emitegwa nswera ne kooti bulungi nga banyumye. Gwe wali gwali muki gwagamba nti muli musajja Muganda? Tunula bulungi nnyo evideo, bonna bewagenda bambadde amakanzu. Esooka tugenze ng'otuuse ku oil fields. Awo tuvuddewo. Nejjukira oil fields zonna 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 zino mu kusookera ddala, oil fields zino zonna zonna mu kusookera ddala, njala sooka kubuuza kibigambo bino. Ekisooka, Charles Peter Mayiga wasaanya wagenze okulambula amafuta ago ba oil fields, naye okimanyi nti ne ogenda okusinkana obwakabaka bwa Bunyoro, okimanyi nti omukama wa Bunyoro ali mu buwambe, era naye lwakesa lwabala alinga koya mutabivu tambayirwa n'agirya. Era lwaki wagaana okusinkana bannamawulire basinkane omukama bamubuuzeeko oba abeeko speech gy'ayogera? Gwe tulaba nti embeera omukama gy'alimu gye mwali mutaddemu Ssaabasajja Kabaka ntasobola kweyogerera kigambo kyonna. Speech y'omukama gye yawanga ogenze ku lwa Kabaka okuga nti yakusindika eri ludda wa? Message ki gye wazza eri Ssaabasajja Kabaka omukama gye yamuwa bw'obanga ali ogenze ku lwa Ssaabasajja Kabaka? That is wrong. Ekyokubiri, programu ze mulimu zonna tuzimanyi bulungi nnyo. Mulimu kwekaza naye nga temulina ssente. Ekyo kyekisooka. Njala sooka kubuuza wasanya Kalo Charles Peter Mayiga, okimanyi bulungi nnyo nti abakozi bonna abakola mu oil fields e Bunyoro bonna bonna bava wabweru wa Bunyoro? Okimanyi nti abakozi bonna abakola ku oil fields ezo bonna bava wabweru wa Bunyoro? Era obadde okimanyi nti amafuta gonna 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 ebitundu 60 ku buli 100 abagakolamu bonna Banyoro? Obadde okimanyi? Ekyokusatu, obadde okimanyi nti abasajja n'abakazi abasangibwa mu bubaka bwa Bunyoro ebitundu 60 ku buli 100 bonna bafudde lwa oil fields eyo? Babajja ebitundu 60 ku buli 100, Omunyoro afudde, basigaddeko 40%. Okutegeeza kino kikutegeeza n'obujulizi mbukulage. Omukulembeze omulala Robert Kyagulanyi Ssentamu yabinyika. Omukulembeze omulala Robert Kyagulanyi Ssentamu yessa mu ndyanga n'atambula n'atuuka mu bitundu by'e Bunyoro, yakaaba n'amaziga. Gw'okimanyi nti oil fields wagenza okulambula kwaliko abasajja n'abakazi Abanyoro abattibwa, abasigalawo ne badduka ne bagenda mu concentration camp? Okimanyi nti e Bunyoro waliyo concentration camps ez'abasajja n'abakazi Abanyoro? Okimanyi nti waliyo concentration camp? To prove you wrong, ono mwana wa Nambi yasituka ne ttiimu ye n'agenda n'atwala emmere n'ebitabo okutwalira abasajja n'abakazi Abanyolo. Ekisooka, buli yagoba ku ttaka teyasasulwa, eyalemerako yattibwa. Ebitundu 60 ku buli muntu yenna Omunyololi gino mufu, babaziika mu kirindi. Kati kankulage nti musajja gwenkwe zikwetoolodde, kubanga naawe oli wakabano. Robert Kyagulanyi Ssentamu yagenda e Bunyoro mu concentration camps ewagibwa abantu abali ku mafuta, olyoka otegere nti ffe tutereka bwino ate temujja tubuzaabuza. Vidiyo yiyo. Mutabeera mu kayumba ayinemu abaana bataano n'omusanvu. Ezo concentration camps. Buli kimu ekyodeko omuntu. You saw that the European Union Parliament stopped the construction of the oil pipeline because of people that were kicked off their land. You are the people. So speak out. Mwogere abantu baleme gamba awo yo Bobi Wine n'aba People Power balimba. We have brought some little food to support you for a very short time, but we want to call upon all kind-hearted Ugandans to follow suit, to give assistance to fellow Ugandans that are being kicked off their land. Eyo saagala gendayo. Njala kutegeeza Charles Peter Mayiga, wagenze Bunyolo naye nga tokimanyi nti 6 ebitundu 60 ku buli 100 ey'abasajja abakazi na abasajja n'abakazi Abanyolo battibwa, abasigadde ne babundabunda, bali mu concentration camps. Nkulaze evidence nti Abanyolo bali mu concentration camps. Kati gwogenze Oyimiridde ku ttaka ly'abasajja n'abakazi Abanyoro balwanirira, oyambadde obusuuti ku oda z'omusajja Omunyarwanda, kubanga temukyagalirako ddala kusola, mwenna muli Banyarwanda. Ate nabaga omuntu yenna tasobola beera Munyarwanda. Kanjiddemu vidiyo nkulage nti abantu bonna ku ttaka lye wayimirirako ebitundu 60% bafu. Abantu abasigalawo badduka, bali mu concentration camps ku nsi ku ttaka ly'abajjajjabo. Kuwayimirira n'ogamba nti ovumirira bagamba obutasima mafuta, musajja gwe simanyi kikyoliba. Vidiyo kanjiddemu. Ezo tuyita concentration camps. Bitooke, biki byona. Security. You saw that the European Union Parliament stopped the construction of the oil pipeline because of people that were kicked off their land. You are the people. So speak out. Mwogere abantu baleme gamba awo yo Bobi Wine n'aba People Power balimba. We have brought some little food to support you for a very short time, but we want to call upon all kind-hearted Ugandans to follow suit, to give assistance to fellow Ugandans that are being kicked off their land. Tugenda genda mpola, program yoge tugikwate mpola. Kati gwe omusajja Omuganda ali ekyo nga tomanyi Mayiga kyamuleesa Mengo, tulokakkanira ekikopo kye ekyakaawa, nkunnyonnyole bulungi otegeere. Era nsaba omuntu yenna aliraanye Ssaabasajja Kabaka, oba oli muwandiisi wakyama oba oli mukwano gwe ng'osobola okulikodinga no wetulaga, nsaba olikodinge obulungi nnyo. Kavudde kwanjula, kati katandise. Mutegedde bulungi nnyo nti Bunyoro eriyo concentration camps, video njibalaze ng'obujulizi. Kati Mayiga weetereze wooli. Twagaana okuddamu okukwatagana okulwanagana Abaganda, Abanyoro, Abasoga n'aba twakigaana kubanga tuli Bannayuganda ffenna, Omunyoro tagenda tutegeerera. Ekyo ndowooza mukitegedde bulungi nnyo. Era okimanyi bulungi nnyo nti Omukama wa Bunyoro embeera gy'alimu tewomya ddigobe, abadde mu mbeera y'emu Ssaabasajja Kabaka gye yalimu, naye baamuwa obutwa olw'okuba nti baagala okweddiza ettaka lya Bunyoro n'okuba nga talinamu. Era njala kubuuza gwe wasanya Kalu Charles Peter Mayiga nga mulengejja, wali olabyeko ekiwandiiko kyonna mu paaliyamenti nga kiraga engabana y'amafuta ago ng'obwakabaka bwa Bunyoro bwagenze okwesimba mujja alinga Kamujja ayimiridde ku malaalo nga bulina percentage ku mafuta ago? Wali olabeko ekiwandiiko kyonna mu ssetteeserezo oba mu archive ya gavumenti ng'obwakabaka bwa Bunyoro n'Abanyoro balina percentage oba balina ettundutundu ku mafuta ago? Wali okirabyeko? Ekyo nkikubuuza. Ekyokubiri, Omukama wa Bunyoro amaze emyaka egigenda gikulukkiriza mu 3 nga talabikangako wadde okukola omukolo gwonna ogw'obwakabaka gw'alina okukola mu bwakabaka obwa Bunyoro, ng'ali under house arrest, nga tali mu public archive wonna kalubere mu mawulire. Gwe n'otwala engalabi yo kubanga oli ku mirimu mitongole egya Museveni n'ogenda, era bwe watuuka n'ogwana abamawulire okumulaba kuba tebaagala bamanye embeera ki mwali, naye gw'ogamba nti ogenze. Naye gwe musajja gwe, tugenda mu maaso. N'ogenda mu maaso n'ogamba nti His Majesty the Kabaka of Uganda is the one who sent you to visit Bunyoro. Nkubuuza ebibuuzo bibiri. Tuli bakutumye ery'obubaka okubuddiza Ssaabasajja Kabaka buli luddawa? Tebuliiwo. Era gwe yagenze okimanyi bulungi nnyo nti Ssaabasajja Kabaka bukyanga abeerawo takolangako statement n'emu eraga nti akkiriziganya n'okutulugunya kw'abantu b'e Bunyoro n'okubaggyako ebintu bye n'okubagoba ku mataka, era tayogera ku statement y'amafuta neegi. Genda ogindeetere. Genda ondeetere okwogera kwa Ssaabasajja Kabaka ng'ayogera ku kigambo kyonna nti awagira enteekateeka y'okugoba abantu ku mataka n'okubasibira mu bitundu mu busibe nga babajja ku mataka gaabwe, era nti awagira enteekateeka y'okusima mafuta e Bunyoro mu bwakabaka bw'obulala obutali bubwe. Genda ogindeetere. Gw'okozesa erinnya lya Ssaabasajja Kabaka okusavinga Mukama Yoseri Tibahabulwa, okyayise Ssaabasajja Kabaka mu bwakabaka bwa Bunyoro, n'Abanyoro bamukyawe, n'Abanyoro bakyawa Baganda. Okugamba nti Obuganda bwenyigidde emivuyo eginyigiriza Abanyolo. Kiki ky'oyagala otusiiga mukulu? Genda mpola. Kati wano wali okulya n'okukomba essowaani, kansooke nzanye eddoboozi lino ndyoke mbabuulire kiki ekiri mu kukyala Mayiga kwe yakyala e Bunyoro, kwe yakyala e Bungereza. Naye ndowooza kansooke mbawo statement eno. Mwenna abasajja Abaganda n'abakazi n'abatali Baganda nga mulina ettaka mu Buganda, ndowooza mwerabiddeko ebiseera ebisinga abantu bazze nga bajja n'ebyapa ku mataka gammwe. Ebyapa bino bivudde ludda wa? Kye kibuuzo. Mwenna abasajja n'abakazi abasangibwa mu Buganda balina amataka, be bagoberezi ku mataka. Mubadde mukimanyi nti abantu abajja bagoba ku mataka bajja n'ebyapa. Ebyapa biva ludda wa? Ebyapa biva ludda wa? Kandi bavire ku ntono. Ebyapa byonna ebisinga obungi Yoseri gavumenti bye yali yawamba yabiddiza Mayiga, aye n'abaana abiddiza Museveni. Kati ate ebyapa ebirala Mayiga lwe yagenda e Bungereza nga Wasajja naye yamusookayo, bagenda ne bakireiminga kopi z'ebyapa by'ettaka lya Buganda okuli mayiro 9 n'ebyapa ebirala. Era gavumenti ya Bungereza yabawa kopi, teyabawa original, ne bajja ne kopi ezo ne bazitwala Minister of Lands, ne bakomparinga ne balina mu Buganda Land Board, ne bagenda mu system ya Minister of Lands kwe kuleeta nakiri ekiteekateeka mbu bagenda kujja byapa byonna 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 babize mu digital form. Kye baakola, bagenda mu system ne basangula buli kyapa kyonna ekyalimu ekikadde original, ne batandika okuteekamu ebyapa ebyabwe ebya duplicate. Naye nga nabaga buli alina ekyapa ekikadde nga kiva mu 1900, toleekaana na bano babbi ba ttaka. Ebyapa gye biri e Bungereza na bano babawa photocopy, tebabawa original. Naye ensonga lwaki abantu babajja ku mataka gammwe nga balina ebyapa nga temanyi gye bivudde, ng'ate enzija gye bajjamu bw'oba olina eka 10 bagga tukuwaako 3 ekyapa, ffe tutwala 7. Kubanga Mayiga, Buganda Land Board ne Uganda Land Commission be bantu abazze ba duplicating ebyapa ne bawa ebyapa bawa abasajja Banyarwanda abajja ku mataka gammwe nga babagobako mu ngeri eyo. Kansooke mbazannyire voice note eno tulyoke tusimbule tugende mu video entuufu eyatuleese. Afumbo. Wulira enteekateeka z'abaana abasajja aba bano, wulira. Fred, sikubuuzizza muganda wange, naye nkusaba onzannyire eddoboozi lino olwaleero kuba kino kirabika kisusse. Waliwo ekitundu bakiyita miti ebiri, kuliko akaalo bakayita Luteete. Luteete okuliraana essomero lya Zaidi waliwo omwami bamuyita Michael. Omwami oyo yajja ku kyalo ekyo, yajja ng'alinga nti avuga takisi, naye nga buli lwa Sande afumba omwenge n'asala mbuzi n'asala ssekoko n'akuŋŋaanya abantu ku kyalo ne bakuŋŋaanira ewuwe ne balya ne banywa. Naye bwe abantu bonna abaakuŋŋaanira ewuwe bonna ku ssaawa za leero bali ku ttaka. Akaami ako bakayita Michael kassa abantu bonna ku Luteete kabamazeeko. Kati akabano bwe kazuuse n'azizza akatambi emabega. Naye nkusaba onzannyire eddoboozi lino abantu b'oku Luteete bonna baliwulire. Abantu b'oku Luteete musituke mujje Michael ku kyalo ekyo. Michael yasse bajjajjammwe, yasse bakitammwe, yasse baganda bammwe bamalawo. Kati alina kummwe abaana, ali mu batta bamalawo, yeddiza ettaka lyonna alitwale. Atandise n'okuyita Bannalwanda banne nga baayisa ekitundu ekyo kyonna bakitwale. Ate Fred, kankubuulire, abo abantu obalaba, terina Muganda yali alidde muntu. Abo abantu abaaka bano be bagenda basiba ku Muganda mbu ali abantu, naye bo kennyini nnyini mu Katonda mu ggulu be bali abantu. Buli w'oyita, buli w'oyita, buli w'oyita, abo abantu be bali abantu. N'olwekyo nnyamba abantu b'e Luteete bampera eddoboozi lyange eryo, beesalira amagezi nga bukyali. Bwe kitaba ekyo ekyalo kiggwawo, miti ebiri n'e Luteete aggwawo, akasajja kagimazeewo. Beera bulungi muganda wange. Oyo omuwulidde omu, tugenze mu maaso. Ekiti kyalo kikampani kiri Kawempe, kampani oba kibiina kikwata bakazi baffe baba bagenze okufuna eddagala. Nga bakyali mu antenatal. Bwe kikwata bakazi baffe abo ne kibalimbalimba, ne kibasomesa mbu tugenda kubalabirira bulungi. Eno kansoke njiyimirizemu katono, nsoke mmala okuteekawo kye tuyita clarification. Ngenda kuzannya voice note eno, naye omuntu amanyi nti okozesa Mulago Referral Hospital, okozesa Kawempe ne Kiruddu ng'oli mukazi Muganda, nkubuulira mission temugimanyi egenda mu maaso mu ggwanga. Kansooke mmala okubawa information eno ndyoke nzannye eddoboozi lino, ewo sigenda kugendawo. Abantu bangi bafudde, naye waliwo abantu abafudde n'abatannafa nga baafuuka bazira lwakuba tebaboogerako. Asooka ye muzira Hussein Kyanjo gwe baziise olwaleero. Kuliko omugenzi Serena Nabanda, mumujjukira omwana yali wa NRM omuto eyagamba Museveni amafuta ga Uganda gavunaanyizibwa ku Munnayuganda yenna si ga famire yo. Yayimirira ku paaliyamenti, waayitawo wiiki 2 mwana muwala ne bamutega obutwa n'emisege egyamutta. Serena Nabanda n'afa. Kuliko omusajja yayimirira muzzukulu w'amaziga gwe bayita Waswa Ziritwalo n'agamba nno kino ekiri mu paaliyamenti sijja kisobola, n'alizayininga paaliyamenti n'agivamu nakati yabula. Kuliko Winfred Kajeke, oyo naye yali musajja muzira nnyo, yalizayininga. Kati wulira ensonga zino bulungi nnyo tulyoke tugende ku mission enteeketeeke. Ndowooza kansoke ku mission enteeketeeke ndyoke nse oba kansoke ku mission enteeketeeke, then nsembyeyo ebifo byonna ebisaanyiziddwawo nga Mayiga yali mu buyinza ne mission enteeketeeke. Kati mission enteeketeeke yeruwa? Nsaba okuluma kutu kwa Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi Owokubiri n'Abaganda bonna, muwulirize bulungi nnyo. Laadiyo bwekubikira oba terefayina bwekubikira togikuba mugere. Gwe wuliriza bye nkugamba, bw'oba obyagadde obiwuliriza oba tobyagadde birekewo, olina obbireka kubanga tekikkakatako kutegeera bye nkugambye. Mu mission oba mu nteekateeka empandiike enneekusifu Yoseri gy'alina n'akabinja ke ey'okukendeeza Abaganda mu Buganda bateekemu Abanyarwanda n'amawanga amalala, yino kangibanjulire nga mu Luzungu bagiyita well planned population plan against Baganda and to replace them with foreign agents. Enteekateeka namutayika ey'okukendeeza Abaganda mu Buganda basikize n'ago amawanga agava ebweru wa Uganda. Nkiddamu, eno enteekateeka mpandiike bulungi nnyo era bagita the well planned population plan against Baganda in Buganda and replacing them with foreign agents. Kuba bayise ba agents. Ba foreign agents be baluwa kambasomere wano. Oba foreign tribes boto bojjo kitwala. Muno mulimu Abanyarwanda be basookera ddala, kuliko Abasudani, kuliko Abasomali, kuliko Abaethiopia, kuliko Aberitrea, kuliko n'Abakongo. Nkiddamu, Abaganda mu programu ya Museveni enteeketeeke ey'okubakendeeza ye ng'aleeta abantu be baagala babeerewo. Kuno kuliko Abanyarwanda, kuliko Abasudani, kuliko Abasomali, kuliko Abaethiopia, kuliko Aberitrea. Genda mu Kampala n'emirirwano n'ebweru wa Buganda otunule bantu ki abatandise okugenda okubeera mu Buganda wonna n'okukola emirimu gy'Abannayuganda gye badde bakola. G'emawanga gano bwe gakubula jangu ng'entiro mbu ye ndi mulalu, naye ng'ate siri mulalu. Pulaani eno eyimiridde etya? Enteekateeka eyimiridde etya? Bweti bweri. Tulina okukola ekisoboka kyonna okulaba nga tukendeeza Abaganda bano mu ngeri ey'ekyama gye batajja kutegeera. Naye tulina ekizibu ky'omuvubuka gwe bayita Lumbuye, omwana atufuukidde ekizibu. Ayogera ebintu bye tubadde tukuse ebukusike nga teri muntu abadde ayinza bitegeera, era nga twabikola nga n'omuntu akiwulira awulira ng'ekyobulalu oba ekitasoboka, nga omuntu yenna akiwulira ga kintu ekyayogera nti kibulamu, naye kimala kubeera ku famire ye oba okukiwulirako ng'akirabyeko nalyokaga wait a minute, ekintu kino baakyogera. Kati mpuliriza bulungi nnyo, zuukusa engalabiyo owulire bulungi nnyo. Ekisookera ddala, Enteekateeka namutayika esooka, tulina okukola kyonna ekisoboka nti ennamba y'abaana abafiira mu zzaaliro okwetoolwa Buganda erinnyisibwa ku muwendo ogw'abaana abafa nga bazaalibwa. Ekyo munanjulira, buli malwaliro agali mu Buganda ku baana balina okuzaalibwa kutuga abaana 10 olunaku, abaana 4 bafa battibwa kagenderere. Ku baana 10 abazaalibwa buli ddwaliro lyonna ly'osanga mu Buganda, ku baana 10 abaana battibwa kagenderere. Enteekateeka esooka. Enteekateeka ey'okubiri, mumeekinge oba mufube okulaba nti abaana bonna abazaalibwa n'abo 6 abasigaddewo basibagibwa nga baakazaalibwa, basibagibwa nga banyaabwe bamaze okufuna embuto. Bakikola bati, basibaga omwana ng'akyali mu lubuto lwa nnyina. Bino mugendeyo ku bagiyita ti maternity oba maternity check up oba bagiyita maternity check up, ya ng'ogenze okukebera olubuto lutuuse lutya, omwana yeekyusiza atya, omwana ali atya. Kati ezo empiso ze bakuba simanyi tetanus, kasasiro, biki byonna, omwana bamutandikako ng'akyali mu lubuto lwa nnyina. Bw'afuluma ne balyoka batandika omusibaga okuva lwe bamusuddewo ku ttaka mpaka ng'awezezza n'omwaka mulamba nga bakyamusibaga. Ekyo mwadde temukimanyi, nakyo muti temukimanyi. Tugenze mu maaso. Enteekateeka namutayika gye mutamanyi gye ngenda obbazanyira mu voice note wano nga nagibagamba dda, ddira buli mukyala yenna agenze okusumulukuka mumusumulukuse, naye ne bw'aba asobola okusindika omwana mumusale. Nkiddamu, ddira omukyala yenna agenda okuzaala ne bw'aba nga asobola okuzaala omwana mumusale. Nti omukyala aba asobodde okusindika omwana mumulemese, mumuteeke mu cesarean section okumusala, kubanga bakimanyi nti omukyala owa cesarean tasobola kuzaala abaana 5 kudda waggulu. Bw'aba azadde abaana bangi nnyo, azaala abaana 3 kwakoma. Enteekateeka endala, abakyala bw'ajja okuzaala mu mbeera gy'alimu mumukola ekyajabu, mumustopinga okuzaala nga temumubuulidde. Ekyo kisinga obukyamu. Mumusibe n'abaana nga temumubuulidde. Kuno kwe kutula obuseke obutambuza amagi, abutambuza amagi ag'ekikyala we gasinkana ag'omwami ne gakola omwana. Era abakyala basinga obungi muli mu kwejaga, ndudde okuzaala, ndudde ofuna olubuto, babasiba kubanga akakodyo kaliwo kakendeeza ki bakazi bazaala mu Buganda. Ekyo nazo mukitegedde bulungi nnyo. Bakusitopinga okuzaala nga tomanyi ng'oli muleeba. Ndoza mukitegedde bulungi nnyo ekyo nakyo. Omabire ebintu byogera mulabanga firimu z'omu Hollywood, naye Hollywood eri wammwe wennyini. We mutajja biraba ku TV wadde ku radio, kubanga babateeka mu bintu bya kisiru, nakuteeka bintu bya kisiru ku TV na ku radio kunyumya mboozi. Tugenze mu maaso. Enteekateeka gye mbadde temumanyi, ddira abaana ab'obulenzi bonna n'ab'obuwala abali mu Buganda, batte, bakwate, bateeke mu makomera. Genda onoonyereze mu makomera gonna agali mu Buganda, bantu ki abasinga mu makomera? Baana ba bulenzi Baganda n'abaana ab'obuwala. Bw'obabuuza emisango gye bavunaana tojja gitegeera. Kuno kw'oteeka okutta okw'ekirindi ne babaziika mu bifo ebyekyama ne bayiwako ne chemicals eziba dissolvingira mu ttaka, n'otaddamu kulaba ku muntu yenna bw'afaanana. Era mwenna abanoonya abaana bammwe nti baabula, kimanye nti ebitundu 80 ku buli 100 omwana wo aba yafa mu ngeri yonna esoboka. Enteekateeka endala yiino, muddire mutandike okusaasaanya amalagala amafu ag'obutwa nga mugawa abasajja n'abakazi mu Buganda. Mutandike okubawa ebintu ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo Nga mbibawa abaana baabwe mu masomero, gamba ng'okuli Colgate, biscuit, amata, buli kimu, naye nga byonna bya butwa. Basapulayinga amaddagala mu Buganda okuva ku kyalo, ku muluka, ku ggombolola, ku disitulikiti. Bino babituusiza ne mu masomero. Bagaba okuva ku LC1 oluggi ku luggi nga bagaba amaddagala. Simanyi immune booster, simanyi erigema omusujja, kati batandise obaleetera eddagala mbu simanyi ligema siriimu, naye ng'eddagala lyebagema ka siriimu nga ne mu Amerika ku CNN tebabyogera nga tuwali eddagala ligema siriimu, byonna bikola mu Buganda. Lwaki mu Buganda? Lwaki si walala? Mwana we ava ku ssomero ne Colgate n'akasenya ne biscuit ng'ajja nga batuwadde. Wayitayo emyezi mitono nnyo ng'omwana atandika okukola banga gino emizinga egiwamba. Wuuyo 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 tava mu ddwaliro, kiba kiwedde. Kati kye kintu kye bali mu kukola abaana bammwe. Okugema kw'ekikungo oba okw'obuwaze ze zimu ku nteekateeka Yoseri zaakola ne mukyala we Janet. Owulidde bulungi nnyo. Mu kino kyonna bakendeeza ku nnamba ey'okukendeeza Abaganda gye bayise depopulate the Baganda and replace them with foreign tribes, which are as follows: Rwandese, Sudanese, Somalians, Ethiopians, Eritreans and Congolese, who have already occupied the biggest space of Uganda. The biggest number of Baganda have been assassinated slowly, and the biggest number of them that have been displaced. Kati njagala osooka owulize vidiyo eno, voice note zengenda okuzannya, mmwe abakolera ku malwaliro e Kiruddu, Kawempe ne Mulago mugenda tegeera, naddala mmwe abakyala abafuna embuto ne mutandika okugenda okwagala okufuna ebintu by'obwereere. Weewuunya omuntu ofunye olubuto akuwa atya keya gy'ogenda okuwulira mu voice note zino. Bwe mmala eno ndyoke ŋŋende ku information ebifo byonna ebisaanyiziddwa Obwakabaka bwa Buganda nga Mayiga yakatwala Obwakatikkiro. Tutandise bwe tuti. Kati tikyalo kikampani kiri kiri Kawempe, kampani oba kibiina kikwata bakazi baffe baba bagenze okufuna eddagala nga bakyali mu antenatal. Bwe kikwata bakazi baffe abo ne kibalimbalimba, ne kibasomesa mbu tugenda kubalabirira, tugenda kubalabirira bulungi, tugenda kubakolako buli kyonna ekyetaagisa. Buli mwezi nga bagenda mugenda gye bali. Bw'oba kikyanjawulo n'eddwaliro kyo kiraga nti paati yanjawulo ne bano banjawulo, department za njawulo, naye biri mu Kawempe byonna byonna mu ddwaliro ly'e Kawempe. So omukazi w'agendayo bamukebera yenna, bamukebera emimiro, bamukebera buli kifo kyonna kyonna, bamukebera mu matu, mu bwongo, bamukebera buli kifo kyonna kyonna ekiri munda mu ye, buli kintu nga bakozesa sikaani eyo. Ekikampani ekyo nafunyemu challenge emu nti mukazi wange yagendayo ne mugamba toddayo, kikampani ekyo ekyo ekigenda obalabira obulabizi toddayo. Naye kyesiba ku bantu, kibakubira amasimu nga bw'owulira. Kati waliwo omukwano gwe yagenze n'azaalirayo, era yali ku era yalina eno kampani erina sitampu yaayo yeno emyufu gyeteeka ku fayiro yo. E Kawempe n'obeera ofa otya? Tebasa kukuzaaza ng'olina fayiro eyo nga bo tebaliiwo, nga fayiro erina red eyo, tebasa kukuzaaza, tebasa kukuzaaza. Kibagamba nti afe ekikampani ekibaga afe twagala kintu kya munda, babeera bagenda okuzaala. Malo balaga sitampu eyo, sitampu yeeyo, sitampu yeeyo omwami gy'abadde ayogerako emyufu. Ngenda kuddamu nzanye eddoboozi, naye sitampu yeeyo. Kati gwe buli mukazi yenna Omuganda oba Musoga oba Mulugwala ng'oli mu Buganda okozesa amalwaliro Mulago, Kiruddu ne Kawempe nga bakugambye bagenda kukebera kujjanjabira bwereere ne bakuterako kisitampu kino ku mpapula zo, omwana wo naawe obulamu bwo ogenda kuba tolina kyekyo kisitampu. Mukire bulungi nnyo ekyo, mukire bulungi nnyo. Bino temujja bisanga ku TV zammwe wadde ku radio zammwe. Ebintu byensomye eri programu gyensomye eya depopulate kyemuliko temukimanyi, bino tubagamba temujja bisanga ku TV. Kanzire ku information, mmanyi mwewunzawunza nnyo, mwetaaga kumala bakuba mpi mulyoke mutegeere. Kanzireyo mbazannyire amaloboozi kubanze nzija bawa information. Kisitampu mukire bulungi nnyo. Oba kamalo kijjayo nkiteeke wano. Kakijjo nzanye voice note eri nga kiba kikizannya wano. Kibagamba nti afe ekikamba n'ekibaga afe twagala kintu kya munda abeera bagenda okuzaala. Ffe tujja kubeerawo awo ffe just ozaale nga wetuli twagala kintu kya munda oyo omwana we mabega gwe twagala. Nti kati abakazi kibakwana bwe kityo. Kampani eyo weba omaze okuzaala ng'ozadde abantu ebalongoosa bulongoosa tekukkiriza kuzaala. Abantu tebakkiriza kuzaala. Emulongoosa bulongoosa nekujjamu ku bitundu bye eby'omubiri biri ebaakebera luli nga babadde bakola sikaani mu kusooka bino bijja nga bakebera buli muntu buli agenda olunaku lw'ogenda bakuwa 300 300 z'ofuna buli lunaku 300 w'ogenda okukebera ng'omukazi wagenda wagenda omukebera ogenda okukebera nga bakuwa 300 naye buli muntu amalako essaawa nga 3 oba 4 nga bakebera mu mubiri gwo gwonna. Buli mukazi kiri mu bakazi bangi. Kati ekyenvuddeyo okwogera leero kye kino, waliwo omukwano gwa mukazi wange abadde akirimu kati yakibaddemu ye yagenda ozaayirayo bambi ekyennaku yafudde nga sinnayogera. Mukama ansaasire. Omukazi ono omukazi yagenze okuzaala e Kawempe n'agenda n'ekyo ekibiina ne bamulongoosa ne bamuwa omwana atali wuwe ne bamuggyamu n'ensigo. Ono yazimbye. Njagala owulirize bulungi nnyo wano, kanzireyo wantu wano. Njagala owulirize bulungi nnyo ewantu wano, simanyi we badde etuuse. Wulirize wantu wano. Ng'omukazi wagenda omukebera ogenda okukebera nga bakuwa 300 naye buli muntu amalako essaawa nga 3 oba 4 nga bakebera mu mubiri gwo gwonna. Buli mukazi kiri mu bakazi bangi. Kati ekyenvuddeyo okwogera leero kye kino, waliwo omukwano gwa mukazi wange abadde akirimu kati yakibaddemu ye yagenda ozaayirayo bambi ekyennaku yafudde nga sinnayogera. Mukama ansaasire. Omukazi ono omukazi yagenze okuzaala e Kawempe n'agenda n'ekyo ekibiina ne bamulongoosa ne bamuwa omwana atali wuwe ne bamuggyamu n'ensigo. Ono yazimbye yafudde lunaku lwaleero. Olunaku lwaleero yafudde naye nga ennaku 3 emabega abadde mu ddwaliro e Kawempe era bano be bamukozeeko emulago tebasobola kukolako ng'olina maaka eno nga bo tebaliiwo bannyini maaka eyo, tekisoboka. Badde nsaba okole ku risaaki eyo ticca obuuzeeko to prove kye nkugamba. Nnako n'omuntu omulala gwe mmanyi era yakiddukamu, bakuba amasimu nga bakunoonya nga bw'okiwulira byebyo. Naye Kawempe tumwegendereze. Byebyo ebyange ticca neyanza neyanzeege mwenna. Si Kawempe yekka, eno mission mpandiike enteeketeeke obulungi. Alright. Kati nsaba muntu yenna aliraanye empologoma ya Buganda, aliraanye Ssaabasajja Kabaka Ronald Mwenda Bwetubye nti nsaba kumuluma kutu mutegeeza nakutegeeza Abaganda nti njagala okusookera ddala okwebaza Bannayuganda mwenna abanoonya information abagitambuza okutaasa Uganda n'okutaasa Obuganda. Ssaabasajja Kabaka nsaba kuluma kutu n'Abaganda bonna abalangira n'abambejja abasava ne bannaava n'abantu mwenna abaagala Obuganda n'abaagala enteekateeka eyaffe ey'Abaganda. Ssaabasajja Kabaka nsaba kuluma kutu nkutegeeze nti omumpembe wa Ssanya Kaloli Charles Peter Mayiga Ssalonga Mulengejja Mr. Allergy eyakugamba nti walwala allergy ng'ate ekituufu akimanyi nti bali mu nteekateeka ekuwa obutwa bakusaanyeewo. Ekyennaku kye njagala osooka okubategeeza nti bagamba atali kutambulira kusibira y'amenvu linda kiggweyo munnanga ate afumita mboobo. Abasajja n'abakazi bano abali mu nteekateeka namutaayika ey'okusaanyaawo ate nabo tebaamanya nti munnange nti bw'obanga ogoba musajja munno olekanga mwezi n'akuzza. Abamu nno kati balwadde bazibu, naye nga bwebabuuza ebalwazizza tojja bitegeera. Era bwe twogera buli abaali mu lukwe luno nabagamba kijja baddira, kubanga Yoseri taleka bujulizi mabega. Nkiddamu, kijja baddira kuba Yoseri taleka bujulizi mabega. Nkimanyi eriyo abali ku ndiri, abalina abafamire nga bali ku ndiri, kubanga Obuganda butandise okubakyukira. Naye mwali mumanyi nti Ssaabasajja Kabaka agenda kufa, abamu ne mutandika n'okusagambiza nga bakimezezza okw'omusana, naye ate waali asambira mabega nga jjanzi era akamibwa bina. Ate mmwe kati mutandise okusikondoka nga pistoni oba ne ringi zitandise okukuba, so nga ate ye munnanga azze buto. Era byebintu bino byenjagala omutegeeza. Ssaabasajja Kabaka, nsaba okukuluma kuto okutegeeza nti munnange nkusaba osindike abantu obwe weesiga bagende bakuwe alipoota empandiike ng'eriko n'obujulizi obulaga ebifu bino wammanga byonna. Bukyanga okwasa wasanya kaloli bukyanga okwasa kaloli wasanya Mr. Alaji Salonga Mulengejja ddamula okulamulirako, kumbe wali owadde enkwezenge egenda okumalawo omuwemba gwa Uganda, omuwemba gwa Buganda, ate dde wali ekajjale nga bogira buli mu kukajjala essaawa zino. Ssaabasajja Kabaka, nsaba okukuloopera, era mu kukuloopera kuno osindika abakugu bagende batandika okulambula ebifo bino byonna ebyononekeddwa ne bisaanyizibwawo ku mulembe gw'omusajja ono. Kansooke mbazzeko ko ebigere bisatu emabega mbajjukize nti mu nteekateeka eyali ey'okugoba musajja mukulu Katikkiro eyawummula J.B. Walusimbi, nti omusajja ono Wasanya Kaloli Charles Peter Mayiga yalinamu omukono, kubanga yali aseketerera omukulu ono mu ngeri esoboka. Omuweekitiibwa J.B. Walusimbi nga tannabinnyika mu nsuwa kuzzaayo obuyinza bwamuweebwa, yali amaze okukola enteekateeka namutayika ey'okuddamu buto okuyooyoota amasiro ga Bassekabaka ag'e Kasubi, era nga n'ensimbi mu kittavu zaaliyo. Omukulu ono ne bakola enteekateeka, Wasanya Kaloli ne bakola enteekateeka ne Museveni okwokya amasiro ga Bassekabaka ag'e Kasubi, era ne gookyebwa. Bwe gamala okwokya, omusajja mukulu Walusimbi ne bimudduugalira, era nga talina kyakukola ebiseera ebyo nga n'akatuubagiro kangi nnyo. Bw'atyo munnange yasalawo okuba nti aggyibwako ddamulwa oba awummuzibwa, ate olw'okuba nti Museveni yali amaze okukola enteekateeka ye okuleeta Wasanya Kaloli Charles Peter Mayiga mu bwakatikkiro, era butyo n'alinnya ku ntebe. Naye nga enteekateeka eyo ky'amasiro yagiyinamu omukono ebitundu 100 ku 100, kubanga kye baali bakola bakimanyi nga bali mu kuseddeekereza omusajja mukulu J.B. Walusimbi. Kati kavudde ku ntandikwa, muwulire bulungi nnyo. Musajja mukulu ajja atusondesa ettaffaali obuwumbi n'obuwumbi ng'azeezibika. UNESCO ngiga nti ffe tujja kuzimba amasiro kuno kuba baali baagatuwadda. Era kyekoze nti n'omwezi ogujja bajje bujja katono amasiro gano gayinza okuddamu ne gagulibwawo. Naye bukyanga akwata ddamula ng'azzeeyo okutandikira ddala ku Katikkiro eyasooka otukwasibwa nga Obuganda buddizibwa Obwakabaka, omwali omwekitiibwa Joash Mayanja Nkangi, tewaali mbuga ya Buganda yonna yamenyebwa oba yatundibwa. Kiri ku record. Ne tudda ku wekitiibwa Joseph Mulwanya Muli Ssemwogerere bwe yakwasibwa ddamula, teri Muganda yali asengeddwa ku ttaka wadde embuga ya Buganda yonna okusendebwa, era buli kimu kyali kitambula bulungi. Mumpuliriza bulungi nnyo. Ne tudda ku wekitiibwa J.B. Walusimbi. J.B. Walusimbi wadde yasanga okusoomoozebwa okw'amaanyi, omwana kwasanga mu lubuto lwa nnyina ng'eŋŋumi enyoka kitampuba ebikonde ng'ali mu lubuto lwa nnyina, nga ye tamanyi lwaki balwana, kumbe balina ensonga zaabwe. Mutyo mwe mwali akavuvungana akaaliko okuganda Ssaabasajja Kabaka okugenda Bugerere, ekyaviiramu n'okwokya amasiro, era naye yagenda okuvawo nga tewali mbuga ya Bwakabaka yonna esaanyiziddwawo nga zonna weeziri. Butyo ne zireeta omusajja ateesiba zikweya ow'ekitiibwa Dan Muliika, eyatandika okutandika okunoonya okuva ebule n'ebweya butya Obuganda gye badde budijikana nga gye badde bubbibwamu ensimbi. Ono n'entebe teyagibugumyamu wadde embooge, ne batandika omumusima, era nga bamusima ke kabinja ka Charles Peter Mayiga omulemesa. Era yogayoga nga Yoseri akitaddemu mukono ng'owekitiibwa mukiwekitiibwa Dan Muliika tawangadde ku ntebe eno ng'ekwasiddwa abalala omwavaamu okutuuka nti ono omusajja ono wali. Kati tutandise ebintu bino wammanga. Gwabiwakanya ng'oweereza Ssaabasajja Kabaka, genda otuukeyo ku bifo bino wenkugamba. Tulutwendize tugenze Essese eri ebibira ebyobuwangwa n'ennono, eri empewo za Buganda gye zisibuka ezisinga obungi. Eno ekiriyo kitokota si kisaanikire oba kituga nti kinyamagi ekituusa n'okwalula agenziriza. Nkiddamu, ekiri Essese ku mbuga z'Obwakabaka kitokota si kisaanikire oba kinyenyamagi gano nno okuviirako n'agenziriza okuba nti gaalulwa. Tukimanyi nti ejje eryenziriza teryalulwa liba lifudde, naye ekigeri Essese Munnange kisobola okwaluza eggi ery'ezziriza. Kati munnange embuga ebitundu 90 ku buli 100 zonna zisaanyiziddwawo abasajja abaakabano ku biragiro bya Charles Peter Mayiga wasanya Kalo Charles Peter Mayiga, naye ettaka lisinga obungi litundiddwa nga n'ekibira kyennyini ekyali kivaamu omuggo ogukwasibwa Ssaabasajja Kabaka ng'ali obwakabaka, munnange nakyo kyasaanyizibwawo. Tugenze mu maaso. Ennaku zino mbadde ndeebuukana n'okusaanyawo embuga y'omusambwa Namboole eri ku kinnya n'empindi n'ekibuga Kampala, era gye byagenze okukemekerezebwa ng'embuga eno esaanyiziddwawo nga n'ettaka litwaliddwa, buli kimu nga kisaanyiziddwawo. Embuga eno teri Mpigi, kamalo ginoonyaako wano, omanyi nze byange mbyogerako ate ng'omusezi aguze essowaani, mulyoke mutegeere bulungi nnyo kikyenjogerako. Mbuga gwe oli ludda munnange yangu, abantu balina obudde butono nnyo, saagala olwewo, saagala olwewo. Mbuga gwe yangu, aha, yanguwa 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 yanguwa, oli ludda wa? Ate sibanga nakusangulamu bannange, gwe mbuga gwe olwa, aha, yiino. Nga bakola embuga y'e Namboole, butyo bakola embuga zonna ezisigadde eza Buganda. Mbadde nkyalebukana n'embuga y'omusambwa Namboole nti yo yasaanyiziddwawo, ne tugenda bulungi ku mbuga n'ebifo ebirala ebyekusifu. Mwenna abasajja n'abakazi, Abaganda n'abatali Baganda, mbajjukiza bulungi nnyo nti mwagendanga ku kifo ekiyitibwa Mulungu, amaato we gaagoberanga. Ekifo ekyo nno kya nkizo nnyo mu Bwakabaka bwa Buganda. Butyo Mulungu yatundibwa era n'ebintu byako byonna ebisinga obungi ebyobuwangwa ne bisaanyizibwawo, n'emiti egy'ennono ne gisaanyizibwawo. Wasanya Kalo Charles Peter Mayiga ne munywanyi we Kiwalabe Male saako omusajja omutoolo David Wasajja, munnange nga bagawumbidde bali ku musimbi bakwavula, kubanga bo banafu tebalina kye baagala kukola ngalo bonani, baagala bitere, baagala bintu biri awo basanze ku mukeeka. Era abaali bawoomerwa ekyennyanja newankubadde nti mukyalinawo akafo emugenda obbirira, naye nga ye embuga ya Buganda eya Mulungu yasaanyizibwawo. Tugenze ku mbuga ya Ssekabaka Kiweewa. Ssaabasajja Kabaka nsaba okukulobera nti embuga ya jjajjawo Ssekabaka Kiweewa yasaanyizibwawo, Mayiga teyatuuka nayo. Tugenze ku mbuga ya Ssekabaka Ssuuna, era nayo yasaanyizibwawo, tewali yadde kyayogebwa. Tugenze ku mbuga ya Ssekabaka Tebandeke, nayo yasaanyizibwawo. Tugenze ku mbuga ya Ssekabaka Goloba Empunga, naye yasaanyizibwawo. Tugenze ku mbuga ya Ssekabaka Mulondo, naye yasaanyizibwawo. Tugenze ku mbuga ya Ssekabaka Kalema, nayo yasaanyizibwawo. Tugenze era ku bifo ebimu ebimanyiddwa nga bya buwangwa na nnono, gamba kuno nga ekifo kye tuyita Erusiiti. Erusiiti eno nno ekifo kino kya buwangwa na nnono, ng'era kyali kireeta abalambuzi okuva Bula n'Ebweya, ne kiba nga kyasaanyizibwawo, ng'era wasaanya ne n'akabinja kenjogedde kennyini nga bwe baali mu lukwe olusaanyawo ekifo kino eky'Erusiiti. Tugenze Emunyonyo. Emunyonyo nno eno eri omusajja omuyindi alina ebirevu ebyeruukirivu, eyeekaza nga akimezezza okw'omusana nti Munnayuganda, ate era n'ettaka lyaliko lirye lyo, ettaka ly'Emunyonyo na buli kimu munnange lyasaanyizibwawo, nga eno nno kwe kuli n'embuga ya Ssekabaka Mwanga, emu ku mbuga za Ssekabaka Mwanga ze lyakubyawo Emunyonyo, naye waatwalibwa nayo ne wasaanyizibwawo. Tugenze ku mbuga, oba tugenze mwenna abamanyi Kabowa ku mujaguzo oba ku ngoma za mujaguzo, awo nno wonna basaanya wasigaddewo ndowooza fuuti nga 105 ezaali mu eka z'ettaka, wasigaddewo fuuti 105, era ng'essaawa yonna nabo bagenda kutundawo. Mwenna abamanyi Kabowa, Oba ewa Kabaka Mujaguzo ku ngoma ez'obwakabaka ezo, awo nawo waatundibwa. Ssaabasajja Kabaka, nsaba okukuluma kutondo okutegeeza nti ku butikkiro wennyini watikkibwa wawewa obuyinza okufuga Buganda gye tuyita Ennaggalabi Buddo, munnange ekiriyo kisa kitokota. Ssaabasajja Kabaka, simanyi nti walibawo omukolo omulogo okuddamu okutikkira omuntu omulala yenna oba omulangira yenna alidde Nnamulondo, ekifo kino kinaabaawo. Ssaabasajja Kabaka, nkusaba mu butongole, sikulagira kuba nze ndi mukopi, sirina buyinza bukulagira, naye nnumirwa nnyo Obuganda okuba nti ebifo by'enkizo bino ebyandibadde bireeta abalambuzi n'okwerolerako n'okusoma ebyafaayo byaffe byonna byononeddwa ku mulembe gwa Charles Peter Mayiga, ng'era tagendangayo wadde okuwa alipoota ku nsonga zino. Ekisinga okunnuma nti obwakabaka bwa Buganda mu ku bwakabaka obukadde mu Africa ne mu nsi yonna, naye nga tetulina kifo kyonna kisobola kulaga bintu bino, wa gyenvudde owa Buganda n'obwakabaka, gamba nga kye tuyita ekkaddiyizo, abazungu kyemuyita museum. Buganda terina museum okutulaga ebyafaayo biki byonna ebyandibadde bitulagibwa tebiriiwo, ne weebuuza kiki ekyatuuka mu Buganda obwaffe. Ekyo nga nkimaze, Ssaabasajja Kabaka, nsaba okukuloopera n'okukuluma kkoto. Abazaana bo okwetoola Obuganda bonna be wasenza ku ttaka n'abaagula obuguzi nga tebaliiko kintu kyonna kibawalanya bagobeddwa ku mataka okwetoola Buganda ne battibwa ne baziikibwa, ng'omukulu ono gwe wawa entebe tasobodde wadde okwenyadde okuwubayo olubu lw'ekigere okubuuza owaaye kiki ekigenda mu maaso, nga n'embuga ya Namasole esembyeyo okuba nti Namasole yaseerera ow'emakindi eno, embuga yonna bagisaanyizzaawo nga teri wadde omuntu agamba, kubanga amataka bagaagala abakulu bano. Ssaabasajja Kabaka, abaana ba Buganda bakaaba, naye nga ate teri agenda bataasa okuggyako gwe wekka. Tukimanyi nti obadde mukosefu, naye tukimanyi nti osobola okukozesa omukono ogwokubiri okuba nga otaasa Obuganda n'okuba nga Obuganda bununibwa. Nkusaba ow'ekitiibwa otuyambe Obuganda buve mu matigga ge bulimu olw'omusajja eyawamba obwakabaka nga nawe yakuwambiramu. Abaganda gwe bakyatunulidde ekyamulinga essalambu eri enseeke olw'okuba nti alina obusente bwawa abasajja abamuwujjira obunyama ku social media ne ku mawulire n'okwebuzaabuza ng'afukaana. Abajjukira nabajjukiza nti bw'olaba ng'omwana abadde omunafu ng'atandise okukola emirimu ewaka oba ku kitundu, manya nti waliwo kyakwekera kyatayagala omanye. Buti omwami ono okutandika okwekulukuuta n'atandika okwefuula bize ng'akola emirimu egy'enjawulo, naye ng'emirimu gy'alina okukola emituufu gyonna azibira mizibire, Obuganda busaanyizibwawo. Butyo Ssaabasajja Kabaka, nze omulanga ogutakungula ngukubye n'okutegeeza nti ssebo, ekifuula Obuganda byebifo ebyobuwangwa n'ennono ebisaanyiziddwawo. Ekifuula Obuganda be Baganda abakukingiriza buli gy'oba ogenze. Abaganda tebakyalina beegigaluba, Abaganda tebakyalina balima mmere, bagobeddwa ku mataka. Eyalina ekaazi 6 ku 10 basigaza kawugiro ka nnyumba nawakulundirako ombuzi emu ku bbiri. Ssaabasajja Kabaka, bwe bwakabaka bw'oyagala okubanga osigalamu n'Abaganda basigalemu? Ssaabasajja Kabaka, abaana ba Buganda empewo zibatawaanya kubanga ebifo byonna gye bandibadde bagenze okufuna omwasirizi byonna bisaanyiziddwawo. Obwakabaka buzzemu abasajja abanyolo, abasajja Abanyarwanda, abasajja basaanyizaawo ebifo by'embuga byonna nti empewo za Buganda ziri mu bbanga n'abantu bonna abakongozi n'entebe ku zaali zituula munnange baawaŋŋanguka nga tebajja kukisobola kubanga embuga ezisinga obungi zasaanyizibwawo. Ate bw'oyita ewaffe ettanda, munnange, era kitandise okutokota nga si kisaanikire. Bw'ogenda mu bifo by'enkizo byonna ngugenze wa Nakayima nti ye Nakayima n'okusenguka yasenguka yabinyiika mu nsuwa n'agenda kubanga takyajja kusobola mbeera eri mu Buganda, nga ku ntikko owalina okusibuka embeera zonna wafu, nga ku ntikko owalina okusigala okusibuka embeera zonna wafu. Nga bwe tugamba nti ataalukutambulira akusibira y'amenvu, tukimanyi nti omusajja atadde mu busibe buno n'okubonaabona kuno Yoseri Tibahabulwa, mwamukwasa endagaano, mukwasa ebintu bya Buganda byalemedde. Nsaba buli mukongozi yenna atulibwako empewo mu Buganda mutandike okugenda okuwaba emisango gino mu mpewo za Buganda, musumulule buli kimu ekyasibwa, kubanga buli omu alina okulwana olutalo lwe, ne Ssaabasajja Kabaka agezaako okulwana olutalo lwe, naye muyambe mutandike okudda ku nnono, mutandike okusumula buli kyekyasibwa. Naye bwe mutakikole, twandikomekkereza nga abantu abamu abaaliwo basomako mu byafaayo nti eggwanga gundi lyaliwo, kubanga kye basooka okukola kwe kujjako ennono, obulombolombo, ne bakufuula nti tokyalina kyoli. Era kyekigenda mu maaso, ekigendera kyawasanye ne Museveni. Sooka osaanyewo byonna ebifuula Omuganda Omuganda. Byebiriwa? Byebyafaayo, yennono. Yingira mu bika bikyankalanye, teekamu ensoole. Ndoza mwatandise okulya nti kati ogenda okutambuza olumbe kikwetagisa ate okuwaayo ekiraamo ky'omugenzi balyoke batandika okukinoonyerezaako. Mulina ttaka lyenkana kibiki? Yengeri egenda maaso. Naye nga kino kyonna tukitunuulidde nga nkuwa enfundikira y'ebintu byonna bukyanga omwami ojja mu Buganda ebintu by'akoze. Temuddamu Muganda yenna kubuzaabuza nti Wasanja Kaloli Charles Peter Mayiga Ssalonga Mulengejja Mr. Allergy alina ky'akoze Mengo. Tekiriyo. Tebaddamu kugamba nti waliwo ekintu kyonna Mayiga ky'akoze Mengo, tekiriwo. Njagala omusajja omukazi yenanise busuuti, naawe yenanise omuteganswera, oyimirire mu Bulange Mengo ojje ku mawulire otubuulire ebintu Mayiga by'akoze nga tonnajja kankunnyonnyole. Amasiro g'Abassekabaka agenda Bulagaali Kasubi gaali gagenda kuyooyootebwa nga n'ensimbi Jebbi Olusimbi aziseevinze ku ziri ku kittavu. Wasanya ng'akolaga ne Museveni bagookya, n'ajja n'asondesa abantu ettaffaali, ssente n'azibowa n'azeddiza. UNESCO ekutta amasiro ge gazimbye gazizzaawo. Ssente ze yakwatako kuzimba Masengere omugenzi Idi Amin Dada yagireka nga weeri ebulako kuteekamu madinisa na kusereka. Eyo si ki sa achievement. Radio ya Buganda ya Chabasa yasangibwawo, yagisanga kuba yakolerako ko. BBS gye mugamba nti achievement, BBS si ya Buganda. Yakiyimba Firimani, ya Charles Peter Mayiga n'akakundi kaabwe kabantu nga bataano, si ya Buganda. Ompulira bulungi nnyo. Programu Emmwanyi Terimba ya Yoseri Tibahabula Otabasira mutano wa Kabi nsire temuzazedde nsanga bisibe na nnyini kabuyonjo etambula. Ompulira bulungi nnyo. Zino zonna programu simanyi Powesa, simanyi Kasasirani, zonna zibadde za kuŋŋaanya data w'Abaganda kumanya nnyingiza na nsaasaanya. Ojja kuŋŋamba nti ekyapa mu ngalo yali achievement, it wasn't an achievement, tekiriiwo. Ngera kubuuza ekibuuzo kimu. Omusajja Omuganda mu Buganda obwaffe obw'edda, ekikufuula Omuganda liba ttaka, era mu Buganda tewabanga nkaayana ku ttaka, era twatuulanga bulungi nnyo ne bannannyini mataka nga tutudde bulungi nnyo ng'ow'ekkanzu oba obusuulu. Kati munnange bakugamba nti Omuganda ogenda ofune ekyapa ku ttaka, ofune ekyapa mu ngalo. Munnange olwatuuka okimanyi nti ekyapa mu ngalo kye baali bakuwadde kyali kya liizi, nti liizi bw'eggwako olina okuzzaayo obuyinza ku nnannyini ttaka oyo. Kati liizi bw'eggwako Omuganda ogenda kusenguka ng'oddawa? Kyenkubuuza gwe nga tonnajja gamba nti baakola achievement y'ekyapa mu ngalo, ekyo nga kiwedde. Kyo kyalaga luddawo kuva lwe twakikubamu bituli kyadda luddawa. Ssente ezaava mu kyapa mu ngalo zaakola ki? Njagala ondagewo eddwaliro eri Mayiga lyazimbye mu Bwakabaka bwa Buganda. Amalwaliro gali abiri Ssaabasajja ge yazimba ng'ate gaali ku mulembe gwa Jebbi Walusimbi, gwali ku mulembe gwa Katikkiro Mulwanya muli Ssemwogerere ne gajja ne ku Jebbi Walusimbi. Kwe kuli eddwaliro ery'abavubuka ery'Ensangi, kwe kuli eddwaliro ery'abavubuka ery'omu Kisenyi okuliraana KCCA e Mengo. Ge malwaliro aga Wasanya azimbye eddwaliro ki? Nga n'eddwaliro essonde Abaganda lye baagula mu Amerika eritambula lyava mu Amerika nga maze oddiso ne lituuka e Kampala. Wasanya ne mukama we Yoweri Museveni ne baliremesa revenue ne likwata eddwaliro lifa. Wano we waava embeteza wakati wa Wasanya ne Dokita Mukwaya owa Mukwaya General Clinic okwawukana ng'ab'ekigo, era Dokita Mukwaya tolimulaba ng'ayimiridde ne Mayiga ku mukolo gwonna kubanga yamudisappointinga ng'eddwaliro lyalina kutambula buli Ssaabasajja Kabaka wagenda okuba olusiisira ng'abantu baabe ne bafuna obujjanjabi, neba nga tagenze kuba lusiisira wabanga olunaku lw'ebyobulamu ng'abantu ba Buganda balina okufuna okujjanjaba okuli specialized ng'abasawo bonna n'eddwaliro mwe liri. Eddwaliro lyalaga ludda wa? Ddayo obuuze Dokita Mukwaya wa Mukwaya General Clinic, omubuuze kiki ekyakugoba Emmengo. Mayiga yamugoba kubanga bayawukana ng'amugamba eddwaliro eritambula Abaganda lye baleeta ngenda disasula omusolo sente ziyinza zinanzibwa. Omusajja amugamba totegana eddwaliro lifa. Eyo it's not an achievement, teriiwo. Tugenze ku ki? Njagala mu Buganda ombuulire ekintu ekirala. Amatikkira yagasangawo, that's not an achievement. Birthday mpozi gye yateeka nga kulaga ne Airtel, eyo project ye kubanga agijjamu essente. Yensonga lwaki ne mu COVID abantu batabasobola kudduka yatundanga emijoozi kubanga ssente zaalinga zize ate zonna ng'azikolera mu linnya lya Ssaabasajja Kabaka. Enkuuka yagisangawo, that's not an achievement. Mbabuulira project zino zemugamba simanyi akoza n'achievement oba akoza achievement ziri luddawa? Scholarship eza Buganda zasangibwawo naye okuva lwe yajja Emmengo mukyawulira nti Buganda ekyawa scholarship. Mbuuza ggwe ali kuno ajja okujja ng'otandika ogamba simanyi nkuwa analysis ku bintu byenkugamba emujja okuva emuga nti akoze, njagala ombulire kyakoze. Njagala oŋŋendere ku mbuga zonna eza Buganda ezeetolodde eziriko amataka amakulu, kiki ekiriyo? Ekyaddondo ewakaggo omugenzi Agnes Nambirige gwe baatuga obutuzi, kiki ekiriwo? Baani abaliwo Kabano Group? Ettaka lyatwalibwa ani? Lyatwala Museveni, Janet Mutasa Kafiro ng'akulira Museveni, Nono Mayiga ayinawo ekyapa, ayinawo amaduuka, ettaka ly'ekyaddondo. Tugenze mu maaso. Embuga y'ekira yennyini Mayiga yagyetunda, space yasigala bagitunda 7,000 yagitunda. Tugenze Mityana ku ttaka ly'essaza ly'Emityana, kiki ekiriyo ekisa kitokota sekisaanikire? Gende Ssese, ettaka lya Buganda lyonna litundiddwa. Genda ku nnyanja ya Ssekabaka Mwanga oba ye Ssekabaka Muteesa Emmengo mu Ndeeba, yasigala ku kawugiro kokka, ettaka lyonna litundiddwa. Is that an achievement? Genda mu bifo ebyenkizo ebya Buganda gye badde bakolera emikolo gyonna, nga n'ekifo ewayulibwa abalongo ba Buganda oba abalangira n'abambejja bonna nga babazaaliddwa, ekyekaajaga nakyo ettaka liri mu lusuuba, Abachina balitwala. Abatama ekifo kye bayita Kajaga kyekifo abalangira bonna abazaaliddwa naddala buli olulangi gye batwalibwa okwalulibwa kabe balongo ba Buganda, ekifo Abachina ettaka bagenda dditwala. Olubiri lw'Emmengo olwa Ssekabaka Mwanga lutudde ku bbomu, essaawa yonna balusendawo, era nze kamwa kwogera nze nkeera ku makya nezijja nenjasaamirira okubaga ebigambo bino ne balyoka battamu ebigere. Ettaka ly'abataka eriri wali ku Eagles Nest eryaliwerako acres eryaziwera acres zaali ziwera 5. Charles Peter Mayiga yaliguza musajja ono wa Freedom City Ssebalamu ne balikubako ebibaati waggulu wa Eagles Nest ng'okiringiriza odda mu kisenyi wammanga awo. Wano gye buvudde katono era Eagles Nest yaguza Kiwole Maria yaguza Eagles Nest ku ttaka ly'embuga ly'ennyumba ey'obutikkiro okuli ennyumba z'abaminisita wabadde wali UCE wabadde wali University ya UCE, n'amuguza fuuti 8 n'amuguza fuuti 7 ku ne bazimbawo ekiki ne bazimbawo ekisaakaate. Genda ku Wankaaki w'olubiri mu maaso wennyini baddira ne bazimbawo restaurant mu bwenyi bw'olubiri, bazimbawo restaurant y'aba Ethiopia n'Aberitria. Teri mwana wa Buganda gwe bakkiriza kutuula mu compound ewadde okutuulawo n'onywera omunwe gwa sigala wadde okunywera akacupa ka soda, kubanga kive tebakkirizaawo. Eryo nabo baatundawo lwali ku liizi. Jangu mu Bulange Mmengo okuyingira bakubuuza ebibuuzo, gwani ovawa, okola mulimu ki wano, kiki ekiriwo. Abakozi bonna b'ebitongole bya Buganda abadduse ne babinyika mu nsuwa ogenda e Bulaaya okunoonya ekigula amagala eddiba bavudde mu kuweereza bwa Kabaka kubanga tebafuna musaala. Abali mu bitongole bya Kabaka ebadde bimanyiddwa, abali ku leediyo, abali ku TV, abadde mu mbiri, abadde mu magye, abadde mu bukumu, bonna badduse kubanga balemeddwa. Ekintu ekitono ennyo kye kino kye mbadde njagala okubabuuza. Ggwe ate najjaga nti simanyi waliwo achievement kasasiro. Njagala ogende ku mbuga yonna ey'Obwakabaka bwa Buganda onsangirewo kaabuyonjo yonna ey'omulembe wadde ya bukadde 3. Bwe batebeyambira mu nsiko gy'onvume. Kati gwe jangu owa achievement zogamba akoze, mbu era simanyi akoze biki biki, gujja ombulira achievement z'akoze. Nkunyonyodde buli kimu nkikulambuludde bulungi nnyo okitegedde. Gwe leeta ekyo nga nti kino kyakoze. Mujjaga nti simanyi ataddewo project z'okuzimba ennyumba. Project ettaka lyaliko lyonna lyonna teribeera authorized okuzimbibwako ennyumba nedda. Ery'ekigo liri mu mateeka, teyakkirizibwa, yateeka obutezi projects by force. Gongamba otya nti project za Ssaabasajja Kabaka nga kampuni yazipata ne sente zayo za loan za Abachina nga ne recently musimanyi Ssaabasajja Kabaka bamugemulira ennyumba ku ttaka eriye ate bamuwa ennyumba. Tugenze ku zino eziri eno eziri ku Sentema. Ettaka eryo teriteekeddwako ku mbuga ettaka lya Bwakabaka obuliko ennono n'azimbako ennyumba ne project zaafa zaamusala tebakyagula nnyumba ezo baazivaako. Ezali project y'ensonga lwaki akutte ssente zonna zabbye mu Buganda ate azinvestinze mu Buganda kati kyekimugaana okuvamu kubanga akimanyi waviiramu essente ze zisinga obungi miwunyo myereere kubanga ziri project zize ng'omuntu. Ndowooza mukitegedde bulungi nnyo. Mukitegedde bulungi nnyo. Kati ndowooza kankozese eddakiika zino 10 okutegeeza mwenna abasajja n'abakazi abanyankole n'okuluma kutu kwa omugabe wa Nkole. Ssebo ow'ekitiibwa omugabe nkulamusizza kansuubire nti oli bulungi. Yonna gy'oli gye simanyi nti oli mirembe. Njala kulumba kutu nti abaaka bano obwakabaka bwabuzingako dda nkimanyi. Olw'okuba nti amataka go ag'obwakabaka gonna gatwaliddwa era Museveni yasazeewo atandike okugagabira Banyarwanda banne abaweeko ebyapa. Eno vidiyo gye ngenda okuzannya eraga nti akabinja k'Abanyarwanda bonna abaasenge mu bitundu by'Ebyankole ku ttaka ly'Obwakabaka bagabiddwa ebyapa ku ttaka ery'Obwakabaka ery'abasajja n'abakazi Abanyankole bannakabala. Ndowooza mulabe okumanyira we kutuuse mu kwetoola eggwanga Uganda. Minisita arikujunaanizibwa eby'amataka hamwe n'entunguka z'endembo Judith Nabakoba yabanza omu ishaza rya Rwampara County ahi yaheereza ebyapa 222 hamwe n'omuri Rwampara East ahi yaheerezayo ebyapa 2539 kandi amataka aga n'agabiire gari ag'obugabe bwa Nkore. Bagira ngu imwe muri abasheshe kabangahi kababuyanja aho bakatunga kari byapa byabo amakuru gacyo gavumenti akakora research yamanya ngu okugira ekyapa nizimwe aha nshonga zakuyamba abantu kugira obwika turi hamwe konka ekyapa ekyo baba bakikozise ki. Minisita Judith Nabakoba nagira ngu nka gavumenti ekata omu mbarira yayo biliyoni 2.5 okugurira abatuura amataka age babire nibatuuraho gatari gaabo kandi obwahati nibabanjibwa biliyoni 150 ahari bakama b'amataka aga. Ebyapa byammwe mubikuume, ebyapa byammwe mubikuume, temulagalaga byapa byammwe, photocopies kuzitambuza eno kuzitambuza eri. Omuntu ayinza okukeera enkya ne weesanga ng'ekyapa kyakikyusizza. Yaba n'ahayo ebyapa ebi aha batuura ab'omu disitulikiti ya Rwampara yajumirira abarikutanyaguza amataka gaabo obwe barikugaheereza abaana. Ettaka baleme kulitematemamu naye basobola odikozesereza awamu nga famire ng'ekika ne balikolera ne trust kubanga trust eri mu mateeka ate era ne trustees ziri managed mu Ministry ya Lands, Housing and Urban Development. Trustee eyo ebakkiriza okukuumira awamu ettaka lyammwe ne mulikozesereza wamu ate teribeerako bizibu birituukako ne bwema mwagala okulitunda mulina okusooka mutuule mukkaanye. Abanyishenjero okuruga omu disitulikiti ya Rwampara basiima gavumenti okuhikiriza ekiyaraganiise. Nimbahabura nti bantumwe ekyapa ekyo ekiwafuna kirebe oyereebe kandi omanye ngu kiine omugasho. Kansooke mbaddizeeyo katono. Ebyapa biwadde bivudde ku ttaka ly'obugabe obugabe obwakabaka bwa Nkole oligino. Bano bonna abaweereddwa ebyapa be Banyarwanda abantu ba Museveni baleese okukyankalanya n'okutwala ettaka ly'Abanyankole oligino Nakabala. Mumpulira bulungi nnyo. Sisitimu gy'akola yakikola akimanyi nti ngenda kukyusa ssemateeka. Golooza lwaki yakyusa ssemateeka n'ava ku ssemateeka omukadde n'akola owa 2015 kubanga ali akimanyi alina okuddira enkwezengeza aziteeke mu sisitimu. Weewajja n'akawaayiro kali nti omuntu yenna bw'abeera ku ttaka ly'emyaka 10 toteekeddwa mugobako aba alina obwannannyini okuggyako muggyako olina okusasula ssente. Ulira embwa eno yakyusa n'ateeka eggwanga ly'Abanyarwanda mu constitution, naye teyayawula Munyarwanda ki, Mutuusi, Muhutu, Mutwa, naye nga balina n'akabano ke mbadde temumanyi. Kati njala kubuuza, bw'abanga yakyusa n'etteeka ly'ettaka n'agamba nti omuntu bw'asenga ku ttaka okwo n'amalako emyaka 10 afuna obuvunaanyizibwa era abeera nnyini ttaka, kubanga bakimanyi nti bo bajja babunga nga mpunga bye yakutuula ku ttaka n'asiisirako. Kati ku ttaka ly'obugabe, kubanga omugabe bamuddusa emisinde ne bamujja ku bwakabaka bwe ne bateekamu bano bonna Abanyarwanda bawadde ebyapa, kitegeeza nti kati abafu ne mu Buganda kye yali ayagala okukola kati akikoze eri mu Banyankole oligino abagobye ku ttaka, addidde Abanyarwanda bonna abawadde ebyapa. Kankabaddiremu muyinza ogwo omusajja byayogera talina bwino. Kankabaddiremu. Minisita arikujunaanizibwa eby'amataka hamwe n'entunguka z'endembo Judith Nabakooba yabanza omu ishaza rya Rwampara County ahi yaheereza ebyapa 222 hamwe n'omuri Rwampara East ahi yaheerezayo ebyapa 2539 kandi amataka aga n'agabiire gari ag'obugabe bwa Nkore. Amataka ago ni genki? Amataka ago ni genki? Gabeera gabeera n'obwakabaka bwa Nkore, obw'obugabe bwa Nkore. Muza mukitegedde. Vidiyo ewedde tusinkane ku Lwokusatu. Banyankole egino mwakihurura, mwakichenga. Vidiyo ewedde tusinkane ku Lwokusatu ssaawa 2. Nabage vidiyo yakwata mpola mugiwulidde bulungi nnyo, muza mukitegedde. Enteekateeka y'akabano. Ngenda kuteekayo vidiyo 2 eno, nteeke eno vidiyo y'omugenzi Hussein Kyanjo. Mugenda kutegeera akabano kye kazze kakola mu kampuni za gavumenti zonna n'okusuula eggwanga lyonna. Ngenda ziteeke wadde mwagiwulidde, ngenda giteeka ku YouTube, bagiwulira ku YouTube musooke mugitegeere bulungi nnyo. Mulyoke mutegere mission y'abasajja bano, mulyoke muzuukuke. Babatta muntu mwebase, batta abaana baabwe mwebase, batta buli kimu mwebase, mukalula amaaso. Nza mutegedde ogwange ngukoze, ebisigadde Mukama nkwatireko mbeere mulamu, olunaku olulungi, musule bulungi mweraba.